Have you ever been in love with a real nigga who can hold your hands and always keep it real with you? Cause you be talking about them dudes that be casual, but I'm just trying to steal your heart. I'm on a different route, channeling your soul, cause I'm different than them other guys. Energy is real, so I hold you in the wintertime, trying to feel the warmth of your heart, and this world is ice cold. But my mind is ready, baby, so I just unfold. Nothing but realness, you can enter my soul, cause we be trapped inside an odyssey, a story untold. But you can live a lie, that's when the story ends, but I can show you what I do, so let this thing begin. The way she dress. Yes. Got the cali bliss. Mukasera kantu batu kutente andi kwa. Iranga tusose nikana akayimba. My forever baby you. Sawa. Akayimba kaitibwa sawa. Sawa. Songa kakuimbiwa aitibwa Remy. Remy Skims. Mpuzikaseko ate de la vida. Sawa. Kaitibwa sawa. Sawa. Kugambia muimbi aitibwa Remy Skims. Kujogata de la vida. Sina fuba fuba kamenda tana huba kamenasa kama ruba hana bari na wajuba. It's all about Vj Mox Omutaputa, the only Mutooro Vj kutusako bedobo zile ulira halishu tuba tukutentani kwa mkasira kano kenyini mwaka fundi iranga saga losuwe ata sinaje tuwole kede atari kiko tugena kulaba echina Uganda echenja ulo yeah. Iranga saga losuwe gwena wagira ebina Uganda. Abana abafa aba wanonga bakuzanyira. Tukina kula china Uganda chanja ulo. Olaba Vj Mox intude mu china Uganda omanya mutawana gwenyine. Kale sembira sembira busembeze sambia sambia ko. Tukina kuba yo wimba wa fenga busatu. Then tuolekere cha trese. Yakaisa sawa. Kaimba kamkwano. Ninae tuko sawa. Atenga kalimu luswahili. Sawa. Okay, yeah. Sawa, sawa. Mbagai Remy Skims kujogata ate de la vida. Akaimba sawa. Azu Beats. Yes, tu kwa tantandu kwa mkasira kano kenyini. Nisose kubaitina mu kubuimba buno. Bosa nido kubira ngate olaba. Tukwa tantandu kwera ngasagala osubwei. Yes. Kakati ndese tabu. Una quarantine enkambwe nga vajasi bamini. Waoneche ya chajuzi. Wanonezi geza duka tumbi. Akaimba long time. Grabinga toka mbatina nywede kwa. Songo muimbi wange Betina na Mukasa. Quarantine. Kujoga terrain. Oh, alright. It's a brand new. Oh my God. What did I kayimba? It's been a long, long, long time. I'm missing our kiss in over. Want you? Long, long time. What did I mean? It's been a long, long, long time. I'm missing our kiss in over. Aitiba beti na namu kasa gole ngirako. Ne rain. For a villain in moment mu karantini. Zagala double double. Wanchi? Wow, sawa ya revenge nga. Ya ya, katri wendinge. Paka wetu ankuma. Walayi. Oro tuzu minge. Wala vini tuasuwa. Oh ya ya ya. Bati mu karantini. Tugena kwa tantani kwa mkasira kano kenyini iranga saga dosuwe wa mwise Vj Mox Omutaputa kutusako bino vio lengira. Kaimba kasufu nyoka itiwa long time Betina na mkasa ni Maran and Rain. Tukuwa zaba na Uganda kubanga tuole kila china Uganda.
brand new atenga buli chimu chipia ne china Uganda chipia muziki mpia. Oh my god, stand for revising. Aha, manual on singa target. What is it? Baby no a buffet a plate over could do it never bag of salawan salawan. Aha, please fuck up baby your anger later. Tevunya. Kana kawa toka sabye mbumu kakwata. Baby girl, I'm revenging your pain, get it. Don't feel me love with a simu ka. Baga, it's a brand new tune. Ugly Danny, amisa kamasaji, wambi wambi. Kasukani buli jokeko. Wanji. Ngeta muna yeteto. Bambi tukendela ho, nakanyoke kwa mpila ho. It's been a long, long, long time, amisa nabu kisi nubu baby. It's been a long. Songa tebetina na mukasa aina ya kaimbake akalalira kapia wade kanuke kali latest kaliko kaitibwa guru guba guluma kaitibwa guba guluma akaimbaka akalala osoka nonya ku YouTube ona we kali. Ena ba kubida akaimba kansabidwa atena na Ovi akaimba kaba B2C kaitibwa Mundao. Keka geno kusemba then tulekele cinema. Yes, mugene maso no kuwagira te Betina na mukasa biga tie soft sweetheart. Uli wakavinyo. Atona abaddechi. Maulana abaddechi. Katulekele mumunda. The way your body drops to the left, one look of a perfume, B2C, cause then your body whining, and you see what you want. Take a munda, baby munda, like a Ronaldo. Yes, baby munda, mainze bwe nsubiza ntukiriza. Baby munda, eno yabadde special request, okuveri kuagalana na Ovi. Akaimba munda o B2C soldiers. I wanna visit you, babe. Aha. Eat your banana. Used to call me, babe. And I eat your banana. Muri matabu munda. Keka sembye tuolekele cinema. Iranga sagalo suwe. Tuolekele china Uganda. Chota sandeda kubiranga te osuba gwe na muna Uganda. Kuba kino kya tabo kye tukuletedde olwaleero. Kagali wekangete mulyango munda. Bebe munda. Yes, agamba chi Freddy Wadi kujogata atebu ye Paul. Nembaga nti mbagala nnyo muli bakabi nnyo muli babode. Eka munda. Tukwata ntandi kwa. Bebe munda. Like Ronaldo. Munda wa. It's all about Vj Mox Omutaputa Record TV when since Danate. Loving me got your body. Looking so fresh, me wanting the way you tickle me bed, no calling. The way your body talk. Bagambie ke kasembie. Mwangu saba parking. Kazanyo kariwa. Nengo gambo tia kwa galana na OV. This is your song. Kwa sabie. The way you body. Iranga wagambie ya galanyo wa B2C soldiers. Saba parking. Kazanyo kariwa indi. Ula mupata kutu muri poti. Baby munda. Wanji. Like a Ronaldo. Baby munda. Take a munda. Baby munda. Like a Ronaldo. Vj Mox Omutaputa, the only Mutooro Vj. Uba kukweke muba neiba. Ule mese mfele abalimba. Uwe mkwano usibia bulimba. Kano mapezi usibia katemba. Uligwa wendigwa. Tulekede ka cinema kanja ulo kagena kubera kanja ulo nyo. Nabage china Uganda. To see I'm dying. I wanna fist you, babe. I used to eat your banana. Abali mulavu mwena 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 kaimba kagenda jemuli. And I eat your banana. The way your body talking me. Mugwangu saba parking me. Kazanyo kari winding me. Kulia mupata kutu muri poting me. Ntandikwa je tukutemo kasera kano kenyini chova tukuba zilize nyini best of the best songs. Atenga printi mugo. Like a Ronaldo. Wow. Bigger to B2C soldiers. Nimbaga ntimbaga la nyoba mwana muliba kabi nyo.
Okay, katuelekele cinema. Alright. Yes, mukasira kano kuntani kwa mba kutute. Negama TPF. Oba plasma films bakutusi zako where reality begins. Vj Mox Omutaputa the only Mutooro Vj zakute wete gedese. Tutaisene na charadu ke mishinde. Chachi mtu wale mishinde. Tazeka. Banange kiraka. Yatuka kwa mukoti chichichino. But wewe, unaenda wapi? Ngabaga Gwoyita Munno. Oba the untrusted. Yes, na aje tutaisene mukasira kano kinyine. Kani ngabaga ambe bibi nanga tibina bakubaha. Waluwa makaga bagaga getu zem. Wewe gwesebo uragawa. Akachi, ngabaga Plasma Entertainment, beka somne LMP Company, SMV Media, Ray Media Films. Bona mkutu sako je tutandishe. Amubuza jaraga, ulokubaye mkuruwe. Ngabaga Fred Wadi, yalonda abaza njibo nabe tugendo kwe kanya, wete gedeze nye intani kwa. Gwenyabo, bulijola gote otelo kungamba. Ngabaga mbabuye Paulo, tagenda kabula mkubaye akunembeda abaza njibo na iranga wetutegedeza. Gundi kasero kule, ngabaga kuagala nana Ovi. Oyongena mbuba gamba kebi ntubinji, ranga sagala usuwe, wete gresa. Amgabo teke duu kungamba, wajulaga, na chicho gendo kula, bwevuna nzibwa. Ngabaga Lady Helen, netu gena kumula anachalo, itagena kabudam. Tayagala mune takulu sidi kurodi. Tayagala sebo kuogira jaraga, wete gresa. Ngabaga amba Fred Wadi. Togenda kumusuwa mukano, agina kuwa muzanyi, wete gresa nyenta andikuwa. Kati amugamba gwe doni sebo boboga amanti wakula rwacho chabera wan. Ngabaga maka koza umaru. Muzanyu rwaliru. Wetegereze china yugache tukuletede sagalo subwe. Right? Ntani kwa. Ngabaga manaka anja ko Reed Susan. Rodi ya kwate kubo seba afurume. Nzato nyumiza bujwanga. Nzengenda jenda ga. Asazeo seba afurume. Majine miaka baba bepanka. Ngabaga machagula nyirobati. Sono senta mo wa mwegumai Bobby Wine. Ono mulala ngabaga naluweza Amina netugenda kumulanga omuzanyi wetegereza tuli kuntandikwa jukira batugambye ko wali nti bakadde babwe bafa bagambye kanyike Jude tagenda kubulamu bakadde babwe bambi bafa kati abaana bano ne basigaza amaka era mucho omuwala ye mukulu kiva amugenze mukuluwo badde mbuza uyinza uti okungasimanya mbwa ate simanya ndaga bulijjo wano nawo ntera okuntegeeza mbusimanya nawo inajolaga. Ngabaga mbate kuagalana na Ovi. Kakati ngovude eri. Baku zake eri abagalana bano. Eneku atojiraba. Bane mkwano bane mkufira. Kupane mkwagala bitia. Oino kukakasa. Kupamuna yunzo kufuna ya atabalala bansinga. Kuno neda mkwano. Olaba. Nzenja kala tubele bulungi banange tukole nyo. Chova kati ndi misomo. Mwala aliku kampasi. Bani njagala mbere nawe gwe kango liomu bwati. Bani chikwana wane nkufa. Banak, you deserve a mwa. Nebaja kunsonga za sompyo. Eyo twavayo. Kati mkasira kubaku zebali. Omuvubu kono tuamulabye. Mutambuze nyo. Chirabika. Azunga nyo. Ngabaga kakoza umaru. Yaliyo muandisi wadu geru ra cinema. Aliwan, hello. Kati, wale wakubide, nimwe, natuseda, chukate mutuka, mulo wazangenda kubali indaluna kululamba. Bali wa, bange bali yao kumpi, ulikasea bali mkunga, bali baja. Nibanete, tugenda kugumi ikiliza mpaka. Nze mbawade dachikabili, webate baja nga tu simbula. Kazibate zirubisa, wale wataba lalaba simbide. Nirabo tulaba, kuliko swahabumu. Nina wedoni. Kati kwa subide na fetu ine nziru singa gwe. Baba onga kwa kwa storage. Hina mwe. Mwangambi bude chuma mwabachi. Kati. Hati waka nisema na baby gire na wajamu yaba kute. Na ye mazima gaka tunayitugeza tutuka yonga chotula gate chirimu. Kastotu gambye. Kati. Muna abuomu. Aina jaba tuwala. Aiti wakiraka. Yono gole ngirati mungwe yenjeru. Ulava na angi. Nima nyo chala wakugwayo. Yaga mambo abachala bagwa isebo nafuna mono mbwe chijujulu. Oh oh. Kaza ina smile. Kuvanga. Nange na parkinga. Parking. Na parkinga jobera motoka. Anak. Sabu lyo mawa na uwe. Zimbabu ira. Oliva nange baby wa akabi. Simu nye. Ne guys eh. Nemo manyi. Tuleme kumara bisira. Tukwate kubato kubera ngati tuyungirayo. Wetegedes. Karibaina jibalaga. Ngabu embagambi.
Mukwano gwa bayitibwa kiraka agenda bala gati munne bwe batechama kuganga bwe bagenda okubeeranga batandika okwegamba olugendo lw'omukwano katono ya batwala bayino genda nga balaga nti baamaanyi bagendedde mu motoka buyonjo ngera bwe tulengera kati bakaseera ku bakuzaako mu hostel ezimu abaana ab'obuwala beyisa batya linda kotogenda genda autu bayina gwe babuuza ali wali kaddeeka waggulu yeekolako kati lengera seba ayina sugar daddy bano babi saba bana bano babira ne bas sugar daddy gwe jemberere mumanyo okwanye kampasa kumbe sebo baba sebo na basajja babino jja babira ne sente kati agambo ligwe yasemba yo bano gwe bade bamanyi ekyo unyisa ye butaina waka kwe kufuna sugar daddy ona mulaba amwe unya zipate ziri busa mu gate wenyine mu kifo kyekimu twetegereza bano basembedde kiraka ne banne mulaba we wone wenyine tutuuse mugenda okulaba bannange ekyana kiwala ekyanyirira nekyonna bana ekyenjawo bagamba olina mukyawa nze sikyamwagala takyayina waaka twetaaga abavubuka abayina waaka 2020 ne mutufu nkwe wunyingiri gyozannyamu abasajja oba okikola otya mbu ayagala nnyo ziddiiru abasajja kyova kati yeekolako aganze sebo nafuna olusajja sebo nina sente ono nga alukonkona abeeno abeeno waliwo ali munda lengera ono yajja halo bane tubaaniriza uli utya ndi bulungi tresi gyali munda nsoka omumpitireko kati nga bayita tresi banange kibeibe sweetheart baninga nsanyusa okula pane muli mutya pane muyingire wano twaniriza abagenyi mujje oo bane musanyufu yono sweetheart we amanya gamatuufu yennana ovikwagala nabagenja bagambako bingi kujje bane mujje mutuulire wano amanyi okwaniriza abagenyi ng'abamu basooka batunuulira amaka gye bamuleese nga batuula bulungi oli ng'asalako ne bannaake weetegereza ayi ng'olabise bulungi anti weebale kusima bannange muneeneekolerako gwe anti bannaake gino mikwano gyange ono yeyisa ogamba otya ono ebabe ogamba otya ki ekiriwa abonga bubonzi oli ye doni linnya lya kigagga kyekiriwa doni ng'asituka laba doni bonna abanjudde oli ye britain bane britain ki ekiriwa oli bulungi banange ono ye tresi gwe nadde mbagambako kiraka linda kono ye tresi doni abuuza tateredde waatudde alinga atuula ku magwa ono ye tresi bannange uyono nawulira ng'oyogera ku tresi banzima gennyini naye tresi mbutuufu ayogerweko kubanga agwana leka naawe doni kyokka doni yazze ne sweetheart we kyokka ate awaana oli lengera obuzibu katoolaba gw'osiima bannange tebakikiriza kyeka tatera nnyo kusiima bane nange kambanjula emikwano gyange bwe tubeera wano bonna nga abanjula shanizi ne banne mu butuufu iye gwekweri tresi nti ye bannange ono ye sweetheart olulenzi lwange ono n'amutemyako oyo tabbye basajja b'abandi bitooke byebikankana lengera musajja tumusanyufu bambi kiraka ayina oluwala olulungi ndowooza ke kaseera mwanattu ate tulabe eri tuleese ireka bannange obadde ki kati doni ate tayagala kuva wano bamugamba tulina meeting tulina bane mwebale kuyitira mwebale kujja bane ndi musanyufu ati nawe webale kutwaniriza bamaze okumulaba mukazi watu bambi yabeeranga eno mu hostel mu kaseera ako bajja boolekere wabula doni asigadde mabega naye nga tukimanyi ayina gafe bannange bayi asiibula tasiibula bayi mwana bayi bane bayi mukazi wewe wamukimira gwe ssebo yitawo abadde ati asigala
Kati yakwate kuba na jeno. Ndio lunaku bweruti. Leto mwala. Agamba mwe mungambo lunaku bweruti. Nze ndete ate mwana tu mwana mwala. Amubanjulide. Karatori. Oli shiba gwalio tugami. Era ntegedde ogenda kubera ngo okomyawe embozi zoyo mwala. Oba abaki nawe. Mama tetuina kuogerako. Wama kye nkugamba. Wama mko. Ola muko. Bobo ufunye omuntu wo kugamba ngo omusimye nga naye akwagala. Irwa kyo batu mwanjula. Kati no yamuwa amagezi mbutufu agasani dokolebwa. Rwacho mwagira nga tetusobode kutegeera nsonga ya mchai soli ya soka. Waya makazi na mwete muli bangu. Kati ya mwaga amba leka ategwe kwege la agira nyakubali ya badara gwatoli wanja ulo nyohani. Kansu vina ono ogena kumwesi bako nga supaguro leme kuleka kwa leme mleka wanga buwaleka ushiba. Wete geleza tuli kuchina Uganda. Banange Gwoyita Munno the Untrusted chetulaba. Kati oli awoni nga kano mwala mbo ogeza nawe nokole ensobi zono. Wete geleze nyo. Kati mkasira ako baku jayo. Atene baku zebali. Eri bana bano bano kugaba kampasa. Tunadengeza ako kurevising a cage. Mwchima inti nadengeza ako kusome ebitabo. This girl yasuza yogera kusimu. Na yunu mwala bani yasuza ayogera kusimu. About that girl. Ogamba Tracy. Ayogera kuoli guy. Anta alabika ulio mpiago yafunye. No gambo ryo omusiga zo mulimu. O gambo ryo omuvubuka omuwavu kati ache unsato na ayogera runyankole. For sure the guy is so cute. Niwa ne guy wa kabi alabika bulunji. The guy is so handsome. Guy bani anyirira. Nekwe nagano kwe gomba basa jababa nno. Bababa nange. Bichu bionyumia na au. Oerudu ina sugar daddy. Atakato ya gala wamu nno. Nao chimanyi ku sugar nani. Tuba tuwe iya we iya. Atakati rwachi. Rwachi mbasi mwefunia. Mweno baja baku ata. Neoma inchi. Shaniz ama zumagali inti. Ono biya hayogero rusi sibifuna. Okusinza kulimi rwako isa. Katibage ya Tracy. Ngoga seko kiraka. Nza kiraka yanda vikido wenza. Nchensu vila jana kusula u Tracy. Wanti wa musula wonga mufuna. Abange mbalaba. Ebitabo muso mbalaba. Bane muso. Kumbe adaba ulira. Kumbe baname mfude mbozi mbaka akatabu. Saba gaibane inti wajia baku wata. Tuswade banange. Nga tuswade bichina hawe tonyumia bujwanga. Tuswade okusinga yeye yagala abalinza abo Luganda. Tuswade okusinga yeye yagala oreda abalinza abo Luganda. Kati hawa wala mchifo chukusuma. Ati babira muzini mbozi. Ezitagasa. Kale no. Obude nga buta ambula wama. Beba tubaine chifo jiba kutwala. Mkasira kutuli ingira. Matwali geyo waladdala munda. Wala motoke ya jesembira. Kawula wula. Nenga tuwela bida Vj Mox Omutaputa the only Mutooro Vj nzage na masino kutusako. Eranga Record TV watu sinzira. Nenga chino china Uganda Muganda wange chomuta wana. Ani guinu kwisiga museno. Tuwe tegeleza embera zabantu. Kutiemba. Kakati walu mchala gubaku zako unu. Mkulu miaka. Miaka jibaga o mchala mnanga tukiride. Aina mune guanyumia na hii. Hey. Ngabo manye mboze ze chichara. Ani anchari denga kitu. Banange. Nene. Chichichino. Ani anchari denga ni moto kaye ngate waguga. Kansala tebagwayo. Manye chai kakansala. Manye tebagwayo. Bali mbise la binebio kuno unyaka lulu. Wange. Banange. Abagenyi babo. Abagenyi obarabi na hawe. Babo. Babo mnange. Abagenyi baze. Walu waba sembe de. Kumbe. Ye Doni. Doni ya inasente. Kumbama kagavamu. Goma gaga, niru wako baba kade babwe. Bafa, ya sigaza mkuluwe. Na jaso kate agulirebano. Bani baresi, eche unyisa kwekulisa. Nina chara, ati. Kukwala wa. Munedala, anti tusa nisobala ba. Kati isa baresi eno. Lengira. Bajaba simbira. Walono kwa wadebe irabide. Abang. Wadoli nze. Nze, wadoli nze kugulira. Hehehe. Ngezo rati mufaku. Kati bazi. Uomu chalo, uomu chachi valese, wete geleze nyo. Jaga lulabi. Anange isa. Habange isa. Kani inda bakuchi. Ye gomano wange. Katazi wa singa au. Mbale mbilisi. Anange.
Yasanyo kwa mulaba. Nga sanyo sabana nge. Maiba tiroku damne bagamba anti tunakulaba insanyuka. Nga bali ito tebe. Hati munange teka wali teka wali. Haba genyi watu ule mwana tu. Uwa akula akula kusono kakukula. Omaimbo ono alese ntebe akula na yata asu ayongera kusonoka. Isa inaba gagaba ise nabo kwekuli doni kuliko doni kuliko kiraka kani ngasa nsobalaba kuzene bano herade mamu nyoge nga omaimbo za zabaganda tezikwayo banange herade mnake isa munsuli donu yewebale mwebale kunsulira moyo banene muitirako wanu julide kakati senga mnei senga nsonge ndese nga ja ate ayogere nsonga okuze ntuso kufuna mwana munne agamba kuze atuso kufuna mwana munne chaka mwana pnange likato kuzi tesanyu nange bamperekeddeko banono bolengera bamperekeddeko nsonge iyo njikutegeze kati nsaze nsonga njikutegeze kendi nsaba nkuletere mwana munnange era mukyonsabe nga kitayo ndete mwana tu mwana munnange butugenda okutechama era kati senga mukwano njagala otegekeyo banu kati yamusaba abeko bategeka lirwana abakyala ogamba bana abe bibina anti ye abamanyi bonna abanalongo basenga abani bonna nasoka abogera awo tijakolere wala mbanyagala tulaga olunaku wana aba kati baina okusettinga olunaku kubanga munnange babalala nabo mbayite nabo basobola okubeera nga bonna we bali kweganga bawera muwendo kiba kikola mukwano mbadde nange nategeseewo kakati nga bomanyi siise ngalonsa enteekateeka eyo mba nina okubaako kenjiya kati ayiza emitwalo munaana okutandika okuteekateeka omukolo kati ulira senga waliwe ya muletero omukyala namukubako omukolo kyokanga tamuwadde nadde za soda kakati bw'oba olese mwana tunga olese ate za soda ite wali buzibu kati mukaseera ako bakuze bali nga tojja kunsibula mukwano njagala genda ku kampasi ye Tasha ate ogenze Tasha ono ye boyfriend we netu kimanyi Tasha ono kubasajja tasaaga naye ng'omulenzi yeeraliikirira nnyo kuba Tasha ayinza okutandika okufuna abalenzi abalala lengera amugamba nti nina okusoma ate ennaku zino lecture zifuuse lecture kale mukwano beera bulungi bane tujja kudda mujja kukwata ekkubo nzikye musajja atu abatayagala munnanga agende engeri gy'amwagala ennyo bwatyo ng'amuleka ewaka netukomawo anti munnange isa mukwano gwange nange njagadde akole omukolo ate oguweesa ekitiibwa omulungi boy ayina sente ayina ebizike ayina dollars kakati nsazeewo mufune emitwalo nga kinaana atandikira akaki ku mbeera eno gye tulimu ng'oyofuna emitwalo kinaana nkuwe mu ddoola oba ezaffe ale kooti njijewo ekyuma ekikyusa akasente leka mpe ezaawano ezaawano z'oba ompa munnange ng'amubalira ebizike abange niwe balekwana mikwano munnange ate munnange egitegeera emirungi awo giba mirungi lwa nsonga giyina ssente tulampu banaki yasiima nnyo omukolo gutambule bulungi najja yeebaze enneebaze y'ekigano olina kufukamira munnange nga tweyanze gemunaye tusiimye bongerwa mwana twe ntasiima ebula agiwa kansala munaye weebale kuuma kyalo ate n'okkuza isa ono mikwano gya isa ono dooni ngaseko kiraaka ba mikwano lengera era singa ayongera okakasa ensonga eno nti yalwana nnyo ku saidi ya Isa asobole okufuuka ate aveemu omusajja owaddala afuuke omwana omulungi olabye mwana tu n'afuna emikwano ddala senga assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ng'agiddamu alaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatu anti munnaye senga kyokka ate ekyewunyisa ate era kansala bannange njagala olabe
Banange. Etuli abe tikide. Mwana tu ya musabiro mukisa. Nasoka itasa naso ate asoka aleto obugatto. Webuzabuza. Ekikulu nawo nsobera. Wakebuza webuzabuza. Toma inti ni no uwelekera abagenyi. Tegede mba tukubienka. Oma iwa tukubienka tawani. Mii uomba de sivite. Sivadeo sitegede. Omwana atukubienka. Omwana cha atukoze. Atukoze. Hey. Batu wade kase. Choga batu wade kasente. Kakutege kamukolo. Owaya kasente kakutege kamukolo. Tota andika kusababida la. Kale. Mbido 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 mbido. Owaye. Ndunda kulaba. Sumoyo wade mbido monti ye. Abayo. Mbayongera kuwamvua mulengere. Hanti laba jakuma. Eh. Genze. Tugenze munnange. Tweyongeddeyo kati okuddo bakwaddi. Ane ntuka bulungi baba. Yamwagaliza okutuuka obulungi. Mutamukulu we. Kirabye baba umadi. Olabye baba wo. Emmotoka olaba gye bajjiddemu. Kojja kuddaawo. Nawe ino okwebeerera. Oli wano onzannyazannya ebintu obiteekamu omuzannyo naye otiikiddwa okubeera nga nawe obaako ky'okola. Owulira. Kati agamba naye ajja kuleeta eri ekira kwenu. Nga temanyizi purado. Bavuga motoka ya amaanyi. Motoka ezimu kuzoogerwako ezijjo sigalawo. Nga basiibula. Nanke. Nga bomanyi. Kakati omukolo gugenda tegekebwa. Isa asobola munnange okubanga ati. Mwana tu atuukiriza. Kati mu kaseera waliwo omukyala gwe baali batomedde bali eno. Ukimanyi badde bakoonye. Omusajja amazima abadde akubye ebyuma. Banange. Ate nange simanyi. Gwe obulamu bwo kyekisinga okuba ekyamakulu oyinza otobulagajjalira. Kiki? Munaye ebizibu bingi bye nnina. Kakati. Kwata wano ojja okunkubirako mwanattu. Naye munnange beera mwegendereze oyagala tukola kiki? Beera mwegendereze. Kati Rudi ono asanze omukyala ono abadde n'ebirowoozo mu kkubo kati bode mukube. Kati ne bakuze eri Tasha. Tasha! Ayinayo ssebo erigagga lye erishuga ddadi lyerinu. Kati agamba mbu ebiseera ebisinga ababbize ennyo kati ono adde emulugunya nti munnaye takyamulaba obudde takyabumuwa. Naye agamba mbu akyasoma lectures nga bw'ozimanyi. Kati wulira luliba aina kosi waka ati lecture biwanvu omanyi nawo kye kitegeeza bane ng'omisinga omuntu feeling eyo oba toteekeddwa kumbulako munnange alowooza ku ye era amuga ebirowoozo byonna biri ku ggwe nze simanyi na lwaki kati agaabwa anaayita obulungi nze nja kuba wuwo bannange bannange nja kuba sikyalina munnange byakubeera nga sirabika nja kuba ndabika kati ulira. Ulira, ulira. Ntiba mubanja. Kati mubanja mubanja obukadde bubiri. Ateke doku bila nga abusasula. Tushoni. Choka mazima genjini oruso tero kunku bila nga sinade na zindeta. Mazima genjini nga nera likiride choka tushoni tali yu. Aa, echa sente chinzo kuba si chizibu change. Atilisi bane kurwentani kwa singa mfuni ya yunga waka kadekam. Bananga abawala ku kampasi bakula. Tresi uno, mune wa Tasha. Tasha, aliku sugar daddy sebo. Ye kati sugar daddy chaya gala, kumuwa visira. Kukamba, alisi babere kubona. No, sagala kumenya. Kada agamba ti yata ambude na sente zili yao. Hambuzo bato ise ni ATM card. Ati sagala ati nkuzunze. Kati chetu inokola. Ngena soka mbeko kenkuwa. Just inga ka transporti. Then inja kukubira. Nsoro kubira nga ati nkusinkana. Kwe mitwalo nga abiri gaba gankolira. Kwa ataka na katono gwe. Sento zita za mgundi okuzifune nako zino. Kati nga seba afuna akasente. Nuku mukomyawo sebo nga mukomyawo. Ningu yugula burida ina ate omulenzi we waka. Gwe yali senga amagamba agenze kusoma. Tulengera bamukomezawo sebo mu motoka. Habanki. Nga amuleta. Bananga ava mu motoka. Baneka jump. Naye nga amukuddawo. Sente zigudda mitwalo nga 8-10. Kumbe! Ani oyo gobadde naye. Kumbe boyfriend.
Tasha. Hey, egoreza sisoma na balenzi. Tasha, Tasha togena kunsiriwaza. Obulira. Kanambera nabazo bana bana nsoma. Banai bana nsoma na bogoreza ndina basajja. Kubulira. Gundi. Togena kunde terandwa de zino zinamuta. Obulira. Eh eh, nze toko maona wange. Nga mugoba. Tayagala. You but don't patch. Eh, olonesibe kugwe mpale enyera miguwa mwavu runkupe. Neme kufuna basajja abalina ku sente tonyumiza kati twadda eri senga senga munanga abali abagenyi na tera bakomyo kakati isa alese ngera buli jempisa bazitekedde okubeera abasooka kubuuzaako batekedde omubuuza ekijujulu ki kino balese kati kituusese naye kituuse lulite kyajja senga banange nga ndi musanyufu okumulaba abachara bano banyambe kakati abachara bano mune inabalese banyambe ko ngo munyanzi buli jaye kwesunga ono nogola buli jaye kwesunga nda kujja yakedde buke yakedde bwana wancha ngategeddo jja takera mwana wange banange nade nyinzo obutakera ngo mwana gwe twekuliza kan mukasera ko bakuze eri omuchalo ono omuchalo ono mujukira bulunje bamutasiza boda Gochina we yangu ya ma ebyo kunywa zinjala anumye da kati wali homu niga wali homu niga wanosebo na gadde we nakakolo mulaba wangambye kawa sebe utadde mu chimajani mati wangambye kawa ne mwana mukazi watu isinga nanange mwe kati ngatukoma wenu twalo mukisabu kubanjulira kata banjulira mtu Mtu munegwe yalonda mbanji wani na milioni. Nga yono ayitibwa bagi. Ayitibwa bagi. Na nyenga twasalawo. Babi. Erinnya eryo agenda dichusa. Erinnya liga chusibwa. Ayitibwe Hajara. Asiramuke. Eribadde babi afuke Hajara. Afuke Hajati. Oye singa wange. Kazi watunga afuka mirempisa aina. Babuza. Mwebali kujja. Oh, senga abebaza okujja. Ndabako. Mwebali kujja tulabako. Banange nga asanyusa. Musanyu funo bitya. Senga. Eh, katonda wange. Senga. Doni wali yeisa chigaga. Kubali loaded. None kira katabuzeo. Nokula ko chimu era obuzibu bo chaina. Eh. Kumanda za shani. Katobuzibu obulabo buliwo. Ewa senga. Mwala gwino kuleto kubango tu. Oyanjula. Kakati omwalo. Mwana tu otekedo mwamba za ate sharia. Eh. Tujja kulabira ddala omukyala omulungi. Bwana mwamba za ate sharia ajja kuba mukyala wa kitiibwa anekaanekaane mwana tu. Esenga. Katumalo gendo okuba okutega anti twategese. Yes. Jukira maino tekate. Yes. Emikolo jonna. Ejo kuwowa. Yes. Mudine echi sida mkuba kuwowa. Wo mchala. Kati ne bakuza ka business kano mchala ono gwe twala bya ine bizibo ebiroze ebingi. Ainawo ka business ka kutunda ka chai. Akutabulira ka chai nawe nokkiriza. Kumbe bwana mukulu eya mutasa. Ate tulingira kutte kuba okusemera mu kifo kino. Yamuwonya luli nga twalengerako atuka bamulaba nga nsanyuse bannanga kulaba obadde bize bannanga ye naye lwaki ompitidde mu kifo kino kati yaika yamukubira mune wano wenafunya akalimu nsenedde manyi tugenda kusinkana eri okimanyi nadde sina nazinde ka transport ate abakazi basomaawo Sina transport baby. Okay kakati. Kakati? Sagala kubawo nyo. Sagala nkuluise. Duli sa. Aita mbwangu nge yatego ogwe chai. Epiche yoke. Luli munange tetwamaliza bulungi. Omayi luli piche kate kube. Bana ate ne kankwe balize dawo kunta sakulu nakubane wantas. Atoba na ine bizibu. Nga ine birowozo. Ndikiro ntase ko. Nagendo. Ya mutasa. Nga simanyi na wajenda. Yaita maina jalaga. Omanyo kubera ngasobeddwa ewakane mu kibira nagwera mweyo lengera tekitegeza kufirwa bulamu obwo karamu gate kitegeza kufirwa bulamu obulamu sebo bukuru bubu kyali mulamu kitegeza waliwo ensonga lwaki oli mulamu nogamba obaka mfemveo kati mbu waliwo olusi uweta mwanuga obo mfemveo maya abantu batuka nnyo kweyembera na ine ebizibu kati amugamba kwolo sebo nzinga se ebizibu bilinga ebyali bichadde uwe byensi yonna ebyo byali yango byamunju Kati ulira, landi rodi yali amugobye. Sira bawo. Mataina wagenda kusula. Tamayi wadda. Thank you. Banange. Kati.
Ah, mwenye ya gaya ita mbu wangu. Mwenye, ya jayo kwa kasente. Aina mwenye chizike nchirabi. Kasente kano karaba. Kakuyambe kwa kutransport. Transport mumulabi banange. Oze wali. Bonobo ze, njakulaba ingeri jengendo kuyamba. Obulamu buwe chitiwa. Kati amugamba obulamu ateke do buwe chitiwa. Naye mujukire ku nsi ya Katonda teri alumirirwa nga talina kigendererwa kati amuyambye amuge jangu nze njakulaba engeri gye nsobola okuyambamu. Kano mu kaseera kuba akuzza amaka gano Doni gy'abeera Doni ne muganda we mukulu we oli omuwala bwe twatandise naye ng'amubuuza olaga wa Doni alyoka amutabukire bulijjo nange ntera okubuuza gy'olaga kati waliwo ajeyo akabiriiti najja kumu ogwa ffege yewa geti. Gatekeeper. Ali wano. Waliwe ya kunkona. Ali kugwa fege. Najja gulewo. Okulugula. Wewe. Kumbe Isa. Doni jari. Ya gambia konti yo inokuba wano. Tugede kusimu. Kali. Ingira munda. Isa ze kulaba Doni. Chechi mulese. Wete gereza. Makagaba Doni chikomera. Katadena ba Doni. Ali wano. Ali mukubwa. Ya. Godoni. Hey. Go storage. Ki. Akantu ako soko zikize sikola gana nako. Akantu ako tisa. Teka ako tisa leka nawe uno bwa bulijjo. Doni muyaye yaye. Simu wangu che chiriwo. Sigamba. Kasigadde ndoza kachanyoka. Ndindaba kachanyoka. Mkogo. Bangambia mpita. Kwa wati kumbe Doni ya mwise. Nsonge kumpisiza. Mkulu dara. Ojika watu wakena mhostel. Otekederi. Aha. Kati umwalo imana teyandeka. Teyandeka vere. Tegezo no umwala. Ichale chijujulu. Kwa gambo no mchungwa. Tracy. Kati chenja gara. Njagalo mumpa angiri. Kada agaya mumpangire. Gwe nja kuwa sente zo yagala zonna. Nze njagala akirize nze. Linda ko bino byo mpitidde. Sinza kulya mu mukwano gwange lukwe kiraka. Kati atulide gwa mugaye girlfriend wa kiraka. Kati singa abadde gwe mazima. He? Ha. Ikana we sente weri. Asa kulya mukwano gwange lukwe. Gwe Isa. Story kina wato mvuddemo. Ni mwana uno fala storage ki kataloza saa kumwefatira nze nya mwefatira oyo demo nja mwefunira ukimanyiko kati mukasera ko Isa kye yakola Doni yadde eno eri mukyala we gwe yafunye natanyiko munyumiza kwengeri kwe gamba Doni ate jya atanyiko okwagala okuperereza ate kwe girlfriend wa kiraka ori kiraka gwe yatulaga mu hostelu. Nze namuka isisobola. Atakati bwa mwegomba. Bwambe abisobola. Katirinda ko bwa mwegomba atakati gwa bisobola bino gwa ino kupangira gwe buloka. Mbadde manyi Don ye close friend wa. Zimbadde manyi Don mukwano gwa kiraka. Zemba mumupangira. Kata ayagala se mumupangire. Choka girlfriend wuri. Don't do it. Yamuka atochikola. Kiraka mugambe oga. Kati ntuse ne nebuzo bangambe kiraka. Omuwala yabamanyi. Lindako. Omuwala yamanyi. Bwe bamukwano baya gamba boyfriend wa mugambe. Kono nandi mugambi. Kubanga bwe si mugamba na kitwala atya mazima. Datu naba mikwano je. Mu butuufu oba osanga wandi mugambye kubanga ayinza okulooza mwena mumuliddemu olukwe. Ekyo kisobola okuleetera omuntu okulooza nti mutuufu wamulyamu olukwe. Manya basajja temuli bangu. Kati agamba abiganye. Wetegereza. Negwe sisobola kugattako naawe shia. Bali bakawawa sisobola. Panange baby. Pane gwa singa. Omayigwe kati nkwesiga. Kati don aina sente ze. Asofuna omu. Omayigwe kati don akusoma. Aina sente. Asobola okufuna omukazi yena gwayagala. Kati lwaki yesiba kuwa munne. Banenzo okimanyi wamma kastanze wamma njagala gwe banne mkwano mayi katengeri jena kakowa ensonga zino tusoke tuzikwase na manyi ensonga za sompi ezo ochekana kutavense kae chinyonyogera
Chirawe. Katwa deno. Katisa chia kula. Ngoo vunainzwa. Bambi ya sala wajari ile mkiraka. Ginda ko. Mbudone agala kwedi za Tracy. Hile kanawe. Kana mugamba yinyini sibu ya musabiyamu mpangiri. Hile kanawe. Owa wachi. Olwari lwa kufukiro olwari. Goluise olwari. Karamu kavi kavi ya mugambi Ninju keje yukide yala gide danti ali serious mumadiri vokuwa galo kumubako mukazi Karagamba yene doni Mubutufu jika jibade mikuwa nujinyu Bakulabu na bimanyi Tasubula jii dekana we doni nze mwesi gata saa kunkola chintungecho Ulira, okufa bakadde bwe bafa. Yadda mu sente era kati sente zimufudde ekirala. Yagamba leka, ekyo siso akikiriza munawe. Kiraka yabigana mugaso kompemo obude. Kono jazula amazima kasto oligamba na gamba. Banange njagala wetegereze. Emikwano jirwa joino okwesiga. Kati gatekeeper ali wano kasigazi. Kumbe wale ugezire seko tulengira hakindu ukulaba nasoka ibirira ayingide ha gwe Maria ovawa ha mama nyabo nakuleta kuzungo bakola mirimu kachieka mkozi wano makagaba doni wade makeup wangu ayayayaya na mulangira ngabo ya muwa makeup bulichimu engoye bichi Aya ya mkofira zange sebo zichusange ya zigula Banange Hey! Biyo nana abimufu manabi marayo Kevira mkusa ngango furu miyamataga gogendo yenjeri Ya mulabulira u Wadira mumusanga Wakumugoba Wakumuza mcharo jia mujia Pami mkasi watunaso kasa baba msonyue Mbotali damu Njakuze wa Ho Hey, basikari. Numutunulira. Kabadde kebase. Dabanno, banonge. Bakajje mutulo. Kasajja kattu. Kumaguka bicho maguka maguka. Banayi bansonyiwe. Bansonyiwe. Omulimu gw'olina okukola ku galage naye kati se bayagala ayingira mbadde simulabye kataga agenda kuba stede yamulabulirawo waddiramu okulaba omuntu yenna ayingira wano nga tateekeddwa kuyingira wano n'akuyitako ono anyumirwa nnyo ekyo ekyokuzza banne mu byalo nyabula ne stupid azimanyi Ya mvuma. Simu wangu. Najade munda. Wetegereza. Tuliku Gwoyita Munno. The Untrusted. Na gambye. Olijisa na mugambye. Kati ulira. Kati musache watu engeriji. Kiraka engeriji sigadoni. Ya jamu itiremu. Mugamba isa biya mugambye. Ya biya unyiza. Kati ulira. Amugamba olaba. Isa mbeleza za fetazi sobala. Taso agena mkirabo. Taso akulachi. Awe ni batu wa flow. Soko lege. Kati mbo baba deko mkirabu Bade ni Tracy Wade ni Tracy Ngana suvidua mwana Ne gwe doni Kata juki de nsonga nkuru Isa waliwe nsonga zi ya ngambi Anti kali Mbu yada msindika wa mchala wenga mwe guanyiza Akachi Atenga Isa mkwano kwenye Chizibu nyo kufuru mechi gambo Ulida Isa mwe sigana ye Achima itaswa kumala kafuru mechi gambo ngecho Lindako Kiraka tuvudde wagwe nange mazima wala nsobolo kwate kubo nkwano omukazi gwe manji nayo goyagala aya basi kolaba nsobolo kwano omukazi atu ready gwe manyi nti uwo abiyegana nyinza nti kwate kubo nenga nkwano stress mwa kati kichogeza ko kogera nti abada alimba aiza ko kachogamba isa alimba tutabula kirabika isa ayagala tutabula tuyogera ebyo bieso obuziba kati wo mkwano gwa fabasatu Mbukate atuse okubata bulabu na basatu Chi ojide kuntamula chinkufuge omayizo sente wezidi Agamba just agena kulinya uka boda Musea tunaja iteo Kati yasekala ye unya Isa Mwana yaga kumfu kila kainja mungato
Mbajamukolako. Ajamukolako chicha agendo kula. Nzeteba manyira. Omanyi amanyino kubwa. Simu angu. Kaneba kuzeno. Kakati ngawe nabagami titeri alumirirwa. Ngata hina chigenderirwa. Musajja mukulu ono. Bwataso omukyalo ono. Tulengera. Amupangirisiza sebe nyumba. Kati mucheye gomba chonna achogere. Kwati yandi agada agende wa neighbor ate yegombeyo TV, yegombeyo chibyo nagenda bimuwa. Mukazi watu bane ya mwebaza, obulabo obokwebaza obulabe bumwa banaki. Baba no kati ate namuzayo kastore kali akapiche yali mukubi. Mukazi wataga na bijukira. Kati aga amfune ne business. Kugamba obeko na kasente koleka mu nsawo yo ngo mukazi. Chogambo gaya kukulea business. Auntie, kati ngena kuwa obudde. Gula business egenda kukulira. Kuwe mirembe, ate ngojifunamu, ngojiganyuruamu. Banange mukazi watu yebaza. Bana itaga demu kubona abona, kuwanka wanka. Bulichima ya gachitambule bulunji. Banange mukwano kata ate gutandise. Gutandise. Denge danno. Na abakazi bamanyo kubera nga beo omereza. Buya dao nga musubwa yebuza agenda ku daddy. Kale mbele wa msana. Kati wakala mbele wa msana. Mbele wa nechiro. Kati mba atiro kumusu baba ya gara na yawe nenae. Kata mkawe ya gara mbele wa ne msana. Ate kati sikole. Mbo msaji akola chido. Suti atu wobera wano. Chenja gara chenkola. Nze tuta andika. Wobera wano sobo chenja gara chenkola. Tani semu nyonyogira. Leka ku nyonyogira nawe. Kati bokola cho yakala na ngankola chenjagala. Kati mkasira ako. Hello. Tadeno. Hello. Kati wali wako tekubo kubeda nga ata sembira. Mkasira kano kenyini. Wali wako nkona. Treshi yono. Haba alia ukumbe zile se Doni. Okay. Doni aze. Ugamba utia. Echifo chigamba che. Mwesi wabi. Chinguli ngomurode chichi. Wade weba se? Limomu suja. Jasa adembo kusimu nga yugera kone kiraka. Kiraka? Mwade wali mbo liringaline kiraka. Linako. Choka kiraka ali wano. Nidobado mnonya ngo subira ali wano. Agama jasa bade kusimu. Roda adama gusenga manyi. Uyo hakunji jamu tima. Katingatani kumuli ilamu. Atani kwa kumuitira mwensonga. Luda maguka maguka. Atani kwa mugamba. Banongi. Insonga jamu gaje tulengira gwadete tulira cha mugamba. Chiraga. Luda ali siriasi. Mukazi natani kwa kwe unya. Mukazi watu. Na bagambi. Ye kuagalana na ovi. Ye unya cha mugambi. Wabula chichi ya mugamba. Njagala wete kiriza. Bwamalu mugambecho. Ya mujira oruji. Nga chino taswa kuchikiriza. Gwe, sagala kunsinikira kona vinyo vyo. Kati sebo, rodi ya sarawo yeweyo. Seba amutegeze nsonga nga bwamwagala. Nze mwana nze nkwagala. Ulira. Gwe sebo saga kumanyi rodo uchimanyi. Nze njagala kiraka. Tonyumiza vya kiraka. Ochitegera. Ebyadala. Nze nkwagala ebyadala. Ori kiraka kuzanyirako ate mwenzi. Tonyumiza nze nkubulira. Furuma ode jovude. Kati, chichina we, kati atenda ge wanze nze kwanyi, kutegeza nso ngate wechanga. Wechanga, na mwongero lulala, hamwongero lulala, sebo furuma. Mkukai furuma, furuma vawano. Ateka kasa tudawan, musiru gwe, nuchitu nulira. He, ni wanae mukama katona waga sa jagabachi, chuka uliya vichingamba mbu chinjagala. Kari mkasera kwa baku zebali. Kati ono ye mukulu wa Doni. Agaonange Doni si chamutegera. Nganze mukulu we. Afuruma munju na azunga. Achira kuki gambe nsuwera. Mba tambula. Chokata mugamba. Bane Doni ya chuka. Katono bambi. Yandi badenga girlfriend wa Doni. Sorry. Njako ogera muko na ye. Kati njako ogera kona ye. Tulaiche tugendo kola. Huya zi. Banai. Talk of the devil. Aguse. Doni akomyo akera kumachana azunga chokata yogera jalaze tagamugamba ku
Doni, soko je. Yantu wakini chichi na hawe. Njakuogerako na hawe. Tonyumiza na hawe ndekamu. Ndekamu na hawe. Banaki. Yagano kuogera na hawe. Wete geresa. Oma inchi? Ya mkakasanga bagendo kuogera na hawe. Irale mekufa inyo. Pane yogera na hawe mazima Mutooro. Kale kane yongereyo. Kazi watu naja agende. Enyambala yeye ridisenti. Katono naja asinkane Mutooro. Godoni sebo. Kasera kubako jayo. Nemakuze bali wano mchiko uchobo chitebe. Waluwali kumuziki. Banabana haba hostel. Bagena maso mpola. Alikazi kinga umanya bawala bagala nyo kwe gambo. Muziki ogu. Muziki ogu li classic. Muziki ogu li slow. Muziki ogu. Ogu wateka mumudu. Kati kumbe zile setasha. Tasha tumanyi nyo kubasajja. Simu wangu. Uwai gwe. Ekozo oli ku muziki. Babachi. Chichi. Bakwe kuna abako. Bano balaziewa. Manti mu lecture. Kozi lecture achi. Kanyike simanya kanyike. Ye kanyike oba. Kanyike ben. Kanyike ben. Ah. Lecture is good. Kati abasigade bagenze mu lecture. Gwato genda. Anyway, for that case, engage bataliyo. Katengeje bataliyo. To talk about. Walo in their absence. Chenjaga tuogereko ngate baliyo. Zina chenjaga lo kusaba. Walo chenjaga nkusabe. Do you remember last time? Musaba favor. To yachaza her boyfriend. Ojukira Trace we yachaza boyfriend we. Oli simanya? Uyugai yankuba. Uyugai ya mazimagari inti yansigala munyo yankuba. Pane gai wakabi. Yekilaka. He he. At that point. Anti yekilaka. Get his number. Like pane uyugai njafu na number he. Oso kunyamba konfunini nabai. Because. Kubanga. All only good friend of Tracy. Tuki uli mkwa nagwa Tracy. Nesimie nujamwe namba ya Clark. Katimba soku wate simu ya Tracy. Najamwe namba ya Clark. Saku gamba lulio rekerabu. Mekwe saku labula uline mkugano. Ukubira nga wegu anjiza wali nzibaba nino. Ochimanya. Ubadechi na hawe. Friend wa Tracy. Ochimanya uliye boyfriend wa Tracy. Sijia kuchisobola kufuna. Ya gana. Amga sijia chisobola. Inamba sijia soa jifuna. Tabayo. Sente mekwa ufune nambiju. Oyagala nkuwe meka. Zona zo ugeri. Inamba njifune. Sente meka. Banangi. That number. Unutasha yagala kwe kwa nila musajja. Butufe namba njitaga. Nenga nsongachi. Katiru wacho ugana. First of all, baliyaba ntebesa na nze. Kana gambo tebesa na yeye amosana. Alabi ya dahi. Kukutelede. Nika tuichuwa la chono chono chiru. Katimwechi. Yatani kwa ujere gate Tracy. Nayatu. Bomweru. Yena. Chinga. Fetuma chinga. Gotora akange. Hmm. Kachokret color. Nkugambe sija. Lero gwenze nkugai sigena sobola. Ange. Deka nawe. Mm. You can get an. Deka nawe. Have fun. Usubuli jifu na munamba. Kumusimu ya Tracy. Vude mbocho. Umvude mazima. Ange. Ni haba ntutemuli bangu, no gana. Anji, hati ngu mpisi. Katwa debari. Chichi. Kateche unyisa. Doni, ya itaisa. Wanuo naba tukenda. Karamo gamba zemula ambuza kutakali. Anjagala kumsimile kume. Nani kwa nujangi. Kata ayagala basime. Cheka ayagala gula takeno. Misana ude bumbula ambabu. Katatiru wachito mpise misana mpite. Aisa isa. Nyinga ya gambie. Taganye. Nja muko laku. Karate tungambie kujana kiraka. Tinda kwa kiraka. Tutajize. Mukubire kaje munange. Jukira bata ambulanga basa tukubaba mikwano bakula bonna. Chikati nsina kukatugwaba mukubira. Katinga esimu ya jewala. Jukira ode yedoni. Chideza sente zibako. Katisa nga kubira kiraka. Soko jema angunyo. Ya mui itambu angu dala. Waluwa nuka surprise. Just a surprise. Tuzi kulambula wano. Mbabaze kulambula taka. Biru. Doni diaya galo jira wano. Nini akagenda kuluzi. Kakubo kana akagenda kuluzi. Mbwa. Hamula girida. Uba gendo kusisinkana. Na inga chechi lese za. Abidi. Kwa gamba doni ruacha ise. Yes, no mori. Isa. Pane uliose. Uchiri. No mori imba. Tugendo la beonga na hivu aja, tuisisinka ne mkubo. Katinga mkule mbiramu, nino jamulese, munda nyo. Baba no, bali bami kuwano da, ninga isa bami, utali yamu kiraka lukwe. Yesala wa mbuli na mazima. Baba ina ina. Kadimukasise lako baku zebali. Unaba tambula, atina wabuasinka na mkuwano kwe. Bali bimanyi, kuchi chokole eno ee. Mukazi watu nina kuzina alabi kako bulunji. Hatete yafu nyomu gaga. Ngoobuze wani inga ansa nisokula ba. Habana. Habana na lekeyo. Yambuza kubana. Habana na basuleyo.
bali mchalo manya tuinza kutambula nole kabana mabeka kwera ntegede tuinza tambula nole kabana mabeka o msaja ngasagala muti kamugugu msaja gamba jacha katirengera mbu yafune gali mpya afunye msaja mpya tatainza muti kamigugu tainza mpaka mbu ataina abana balira na abana omusajja akwagala ino kwagalira abana naba nuno ko mu life nunji deka gore kambere ko mu life nunji deka ne yagaleko samkama bintu sibya nimuni webaze mukama okubanga otusawo afunika naye musajjo wadda sebo tafunikwa ekisokera bana nange nebaza mukama agenda kati nono mbu yebaza mukama yampangisize yo muzigo okimanyi o musajja nampangisize omuzigo hehe buli mwezi kati mbu kusebo kusasula mitwala abiri buli mwezi tebereza kusebo kuba muzigo mulungi nkulinze ngabe tujimanyi ramganja kujalumu banange nchaleko tasulawa nkulinze owange nakola safari tasula na waka emireme je nino chimanyi buli chimwa chinde kere waka banange banene ne yagala Zo wanga akola misana sawe mwaba yatusedda yakaungezi bayamba ko komwaka nayamba ko kubatu kubya homwaka na buli chimba nange mwebaza alhamdulillah kakulinze ne wanga yebaza katonda kati yamugamba amulinze bwana ba mchalideko nikulize lwachi tojjancha yeda eh ingina kujja hey echo nacho kati walinga gacho twala tugendewa osaiza zikiri dengera abadaya gana na program jikola kati bagenera wakanti osaiza mneni na jendaga kakati mkasira kubaku jayo nebaku zebali banange eri abomu kwana ababiri Tracy nekiraka kwano kubaisa mkabu bali wano bane kanda beko kutugalo bane yungo ino tugalo tulunchi mwana gwe Tracy yali mchala mulunji nenga nabagambye baby Iye kwagala nana ovi kuzanyide sinema nkuyanja twamula bako mu long direction tumula ko mu bambula kingdom then yaliko ne mukali ke baita no return waliwo banange messages of death ne singa na manya ezo zona filimu abadde osobola okuzinonya aitibwa kwagala nana ovi yagala kati ulira Baba no. Aina nsonga jagala okugusa. Era nokirala. Aina ko lwalero. Madam Sazo Tracy, I have your surprise. Katurize asazeu. Akina mu surprise. Kati zibiriza. Totunulanga sinaga. Totekeddwa kutunulanga sinagamba. Omayo mtu go wesiga osokola chonacho yagala. Kugacha yagala. Road ngayete kateka ina no mara kugamba okuzibula mukazi watayaga kuzibula surprise bane ngagaya kakana wansi kuma vivi baby anti mukwano katisa wono sobola kutunura empeta ye bay kilaka mukazi watagenda kulaga ye kilaka ha yes tukirao Neda. Tracy banango nufumbirwa. Musajata proposing abufumbo. Laba surprise eno. Kati uri ya Tracy. Bane simayo banku gambe down tyo banchi sobola. Ngamba nti banga le mazena yo Tracy tonjagala. Tekana we tongamba nti banga le mazena yo tonjagala. Ogambye chi? Ha. Don. Lindako. Kati ya mugamba Don yo chimaina ya nkwana. Echi? Don mukwano gwange. Don mukwano gwange go gamba. Uru wa mugamba oti. Nti omwa. Wa mudamo oti nti nawo mwagala. Neda sa mugamba bwentyo. Masimake nyini nze na mugamba njagala kiraka. Okakasa. Gema zimaze na gama njagala gwera ne nchiremera ko nali sana okwagala oli. Nkwagala nyo Tracy. Mwana goba ninze nkufa bitole. Sagala bananga ate. Byasobera ne byasukako ko bitunchi mayi doni mukwano. Kati lengera mbu nayi bambi byamusobera chobati ya mugambirawo. Bachi mayi doni mukwano gwe. Chokati yali amukwana. Okay, I understand. Kale nchitegera. Ha badda atabuse. Juga bachi mugamba ko Isa ya chimugamba na wakana. Kakati lengera amugamo kwano Tracy. Mukazi watu atanso jugumira kasera ko tekabakangu. Tekabakangu banange. Proposal? Banango bankudde mu kyo bankole encha. Ho! Tamanyo baswano okukiriza kati. Kubanga amufa bitule amwagalo kamera. Amwagalo kamera. Musajja tunasoka jayo ate engagement ring. Soko mpo mukono gwo. Banange raba.
na jaji mwambaze bato yaje mutekako nange nkorintianzi yesanyunga rizita mukazi watu bamazo mu proposinga kan mukasira ako bakoze bali doni uno yakwate kubona shembira chechi mulese hello kutai ko kuita abeno abeno gwe Tracy yes hello hello jebali gwe chechi riwo jebali saka noku mwena jaga Tracy katubulira jukuru nayo gera runya akore saka byakwenda nawe nya Tracy ze saka byakwenda gwe bakuita na adamu ngambani amwagala nitaka kuogera ne Tracy kati kale aze zino busungu bonna Tracy zam nero okomyeo gwe sebo okola chiwana Tracy nagama mwana nkwagala nene mwana nonzalawa nolemera kwoyo kiraka nenja omanyo omuntu godiringa naye chichinza sifut nze sikwagala ati sifudeyo mwana omuntu goliko omuntu olaba njagalo chimanye nti omuntu goliko omuntu muchamu nyosoko olabe bichi binatu gwe wekanyo olabe ngamba simo yaga kira katomanyi chichicho yogerako mukeso twagenu kwetegereza njagala mwana chitegere oyo musajja mutemu sebo kiraka nedda mukazi ati yabigana gwe doni kino chonda gasi chisi chitofu nze kogera binji njaga options bibiri esoka kati ulira uyo namukute ngata mukwano ya mukutembu ngata mukwano gweisa bogano kujje wan bogano kujja jeni no njagala ndaye ku police ebe fana ngira bitwale ku police bune ne da to bitwala yo sibe na mukubanga muwayo a bobo kirizo kunjagala sijja muwayo salawo zero options bibiri salawemu kunjagala oba muweyo obangena mule kasi musajja mutemu ya sechali wange isa banange mukazi watu yatya chunta chikiriza bamwade option ifanye mbinango ngata mukwano eh bifana yabinanga hata mukwano ga omirage police singa kanoko nja kwate kubongene birage police singa toja kunjagala uino kunjagala mukwano seba yagala gwa mpaka ninga jukira love tebajikaka banange nkubire simu bogano kujjo kunjagala miraga popi ulira Nina jira gaba polisi bane to omuntu alaba ne ku polisi. Mukazi watu byamusobera na deri mikwano je. Chichu badde chi? Abadde. Bane Tracy abadde chi? Mukazi watu ali mugaka abatachikiriza. Ekituseo. Bana ngekiraka wange mazima kiraka wange. Sachikiza kiraka wange. Mukazi watu bambi. Chukangame mwange na musimisa mwange na mulopayo. Musimaga biayo gira mukazi watu tebivai bulunji bano banete babitegera bulunji. Bakanya mubuza kwe kumukakanya. Asoka kakani mukazi watu bambi. Amaziga gamu itamu. Banange njagala ulabi. Bane kiraka wange. Musimaga njini kiraka wange sima ina chengi na kola. Musimaga njini sisa chikume anga msibia musimaga njini. Omusajja amugaye nkubire simu bwo tojikubye ngena muwaye bifane ngena biwayo mukazi watu yayogera binji banangira bo buzibu ensibu iti bani betwino kwesiga ani Gwoyita Munno jukina manyaga sinema Gwoyita Munno the untrusted oye nyini golengera Tracy ye kwagala nana OV osobola mukubira ko ku 0757 000 710 mbagambi eri 0757 000 710 mukubire ko tegere ate ko filimu zino zoneze bina Uganda bajja kuba bazikutusako yenyini nyini ajja kuba azikutusako omukyalo oyo kandi mukasira kuba kuze bali onono mulengere makaga abadoni ali mukuteeka teeka mukozi uli ba mutabukira Maria kazi watu ye Maria manga derena yajja ngafu kamira atula muntebe sagala nyofu kamire kozi wangamba nti waliofumbidwa okufumbirwa tofumbirwanga mukazi watu tofumbirwanga mubulungi bwe ate boyfriend wo abirawa nze mnaye ne bya boyfriend mnaye sibirimu yirinda ko toyina lulenzi nedda mukozi katono nafu ne kirozo
ye mukuru wa doni kale tewali buzibu kale dayo yokole emirimu kyo kale anti ba mikikazi kyatu kinne empisa kati doni okuterera mbokati aina kusoka kuwasa atono mwala mulunje ataina empisa echo chikuru eche mpisa ah kati nga afuna pulani katwa deno kada mugambo ino kusubiza togenda kusomba buno bwala wala awulira okutambula natoyogedde ekirala okutambula nga toyogedde julaga nange nachi nsaba mwana sisi mkulu we basigala mu sente bazadde bafa katichaya yagala yagala bambi bamuwe edembere atambulenga ko buli bwumbuza jenda gobo njake edembere yange mwana kana mkasigana kutambula kuwa juki na naba zede baku kiliza ngo tambula na iwa yu giranga kata mkame miaka jari mjuki la jina adolescent period jeta agoku yambi wako alimuka abufubuka kata agama na umukosi yenjini Maria amanyo mtula na mubulirira kata tenga gwe mkama awe chone chimukua tako nange chimukua tako juki la singa wabawe chibachituse kwe Maria nze first suspect gwe basoko kutebeleza aino kungamba ngeze wano kuduka kwa kedi ngeze kola chino ngeze ni ati nukutamula mwano zuba mumba chali bange mbayaye bange za sina gana kumbe Maria ze alese bio kunya lengira chine mpisa chikazi chatu chifu kamira amagambo kutambula sikubi na ye utambulu ino kubano uvuna izwa olabo mwalo we Maria wampisa kati utesachi leka nawe muwasa kuwe mirembe mwana nao tunyumiza chimayo soo kunsalira oku bintu ebimu na hika te bintu vyo mtima kwa mwana bireke vyange nganze mwana zeni ino kubera ngambi faita ya gamba ina gwa ya gala kada mga Britain si Britain hili ndako Britain ina alina lubutoro katatani kugendo kuleta kada ina ulide Britain na ade Britain alirubuto chokata che unsamba ina kwa ya galo mulala asaze umbo no kwa gendo kuangala na ibanga liuna ha ilanga gamo no kwa mufuna mkusubizo no kwa gendo sigaza yeka ate Britain Manewe sivi endikoyo ya saga kumanya mwana. Natunula neno sebo. Taga kumanya Britain. Katunda watu. Nengira abavubuka. Amazoro do mufo niso urubuta alawi la datacha ina makuru. Uyo sebo ya gana. Ayagala Tracy. Kari mkasera ako. Bako zeri Tracy. Chana chaula chirunji. Chuna china skinny yonanga ya. Yonea ka. Pulinti mugo. Ho. Ali wano kusimu asereza. Bazita asereza. Kati msaji hatu bambi kilaka uneno. Hakube simu. Wabuleche unse simu tebaji kuata. Esimu ya Trese vuga. Alienu yeba se. Esimu la we mzukusa. Mwani ya nkubida. Hageno kula kilaka. Yagano jikuata. Kwa kafubu kaka iche kaze ne kamugamba chimukanze. Panangi. Unaba dichule takuata simu. Akanyaji kubalo na itaji kuata. Esimu evuga, chukata kuata. Kira. Habari yao. Kira, akachichi. Ni tu ulira. Sebo uliku simu, tu ulira. Ndabu uliku masimu, masimu. Mbela likiride. Mbela likiride. Okuva kumacha. Nkuvide trese simu okuva kumacha. Nita kuata simu. Kweri, evuga nita kuata. Lerango shajire mede. Erole mede kweyo. Kati mkasira kubama ni basi nkana no mchala. Linda ko. Wangamba. Ente kwa gamba akola shiro. Mato urusa itida woko. Lengira. Mbota ya gala aletebu no busajja sajja. Gweno jaku dao. Umusajo ina musabira da chizimbe. Udira. Uino vamuzigo katamuama geza amalala. Umusajja mjemu chapa.
Kati sa nyabo ayagale saso ke kunzimbira nga lwachi takuzimbira laba nono. Simye byonna temuli kitende. Nze siganye byakolede birungi byonna nsimye. Byonna bya bay. Daba nono gojja kudao omusajja kiba kikulu nyo na kwanjula ke wamwe. Then asoka nyanjure then bisigade bibije. Oluwera sawe jiya bamezo kuyinga. Nzo wange olumukubire simu sawe mulu kona sawa baya tusedda. Lengera. Sawe kye kusaba kwata mpula mwami. Kada amugamba ina omwami mukwata mpula abami baba kwata mpula. Kwa kazibate zero sokeno kulira. Hani? Nuna komyo. Bane lindako. Ogenda kulaba olwami lwange. Bane sweetheart. Bane baby. Baby akomyo lera itidde atera kola safari ne sebaze. Kati ngajja. Gwata jannondo ola. Gwesebo. Ojo nzungirako njenda gajo olaga. Lindako. Lindako. Gwoba domu ita baby oba ina gwaita. Ha. Biamu kadira kumukamwa. Lindako. Chichi chino. Ayayayayaya. Chichi. Gwa chichi. Bichi vyo nyumia. Ono gwoba du nyanju ya msimanya ye bao. Banange kumbe che unisa. Omusajja ate yono mukazi we omukulu abadde yafunayo obuzibu bubuno nze teyangamba nti mufumbo nkulabula gomanyengeri gye nagumikiriza okutuuka ku lyengedde teka kutanda mukazi oti yebuza kye yalya nali akimazima kyekyo kye nali ekyankayirira okusinga ekigaji mukazi otadde amanya avudde mbizibu abadde amanyi kwe gamba buli kimu kakite benkedde mirembe n'ekyewunyisa omusajja ate gwafunye ate oludda ayina omukazi omulala ate omukazi abadde mukwano gwe bannange mukazi watukwekwebuuza mukama lwaki nze mbonaabona mazima byamusomera byamusukkaku musajja saadde amupangirisiza n'enju omuzigo nga weeguli kumba ayina ate munnange omusajja sorry ayina omukazi essimu ya Trace evuga Trace ali mutulo naddamu n'awawamuka kati kumbe kiri akatuuka butuusi gwe Trace kiki kino nkubira essimu tokwata bannaye omuntu bw'aba okuba essimu nga tagikwata osobola muleka n'omwesonyiwa n'omuvaako oniraliikiriza amazima gennyini mukazi watunajja asituke lwaki tonesonyi wandeka ate nkwesonyiwe ntya naawe omanyi butya bwe nkwagala mazima gennyini nkuba essimu tokwata musajja atubambye ayagala nnyo Trace ndeka ddala ogamba bino byonjagala simanyina bwe nnyinza kireeta mazima gennyini mazima nkwagala nikati bwoba onjagala lwaki onnimba oli mulimba bw'otyo bulijjo gw'omanyi kyoyogerako gwe omanyi kyoyogerako biki bino ssebo nyinyonyola bifaananyi agenda obiraba ssebo ze mpisa zo bw'oti bw'okola toŋŋamba mutolina ky'omanyi biki bino bulijjo oli mutemu amulangidde obutemu gwe notta mukwano gwoyisa bannange musajja tugamugwa yamukubirawo oluyi bw'oba wata mukwano gwe kitegeeza nange osobola okunzita nkutya kale nkutiira ddala bannange ogutemu fuluma ogutemu Trace mpuliriza njawusooka okkakkane ompulirize fuluma mazima nze fuluma mukazi watu atidde alabira ddala ogutemu yagamba sigenda kuvaawo sisobola kuvaawo oli oluyi bannange musajja atwaga oba zinkuba zinkube kubanga singa onjaga mazima gani towandise munno towandikoze kino kitegeeza lujja kukya nange onzite kukyalabye bannaye osobola okunsikiriza mu kubyegamba puliriza nkugambe saagala kuwuliriza genda bannange kati waayita akaseera yamukakanya nga bw'omanyi kati mutufu tugenda kukola tutya
Kubyo? Ochimanyi iti doni. Mbobo sima agala obujuli za agenda butu wala kupolisi. Onjagala nganze buwe nchikola. I know you love me. Mchimanyi onjagala nganze nge buwe nkwagala. Sipo chiri? So if you love me, I'll make sure and I promise you. Katipu buwe njagala? Amazimagali inti? To come over this situation. Nkusubiza. Nginda kusubula kubira nga tuva mbuzibu buno. Osubiza chino nti ye. Amu kakanyiza. Amu amazimagali inti sinze. Asubudde okumunyumiza banange njagala ulabi. Kakati onakwatidde omwami we mu bwenzi. Yakoma n'obusungu. Njagala ulabe. Akomyewo n'obusungu bonna. Okomyewo nnyabo. Oyinza otya okuleka olujjinga olwasamiza bote. Anti Justin mbadde wali nga nkola mirimu. Noleka olujjinga lugule. Gwe onyingiriddwa ompulidde mazima nga nzija. Katato busungu abutadde kuono. Banange. Mbane maso n'omutunulira. Kati kumba omwami. Yakoma yenna. Atunula biriro liro mulengere. Aha. Aveno. Nkulikayo sebo. Mvuddeyo. Aina noke yetise. Nite bo jitulamu nga atali nyiniyo. Aha. Entebe. Mna nkulu mbade mpita ita. Nengwa kalabo kano. Ya soka na jako vino. Kakati. Echi mu? Echi? Kalabo koma. Akalabo mna nke nkulete de. Ke yanze ege. Webali. Rete daka sawu. Webali nyuse. Webali. Mukola. Mukola. Ye wala wala. Achimai wa mkwati dembwezi. Nengere mbaga. Ngaito. Owaye gwe. Ekitegezo obedde oli awo. Ekitegezo obadde olumikaki. Ha. Baba mane linga teka sapa. Karamga adda teka chegulo. Obadde olumika mbozo owuliriza. Owuliriza owuliriza biki. Mvira! Mvira genda no genda! Banango, obusungu bonna. Obusungu, bwe yanditadde ku musajja. Ata butadde ku oli. Nkuleteyo kajuisi? Ndetera kazire. Juga kazire akawa. Nyini chijijira, chijijira, chijijira. Asiri wala. Katama ya mfunye chokuranyisa. Ah, funye wakwasizo msajjo na yungkwatira mbwezi. Amukwatide mbwezi. Kale mpaka labo kange neyanziza nnyo byonna byonkolera nsa. Akalabo nkeyanziza na buli kimu. Na buli kimu webale. Byonna byokola sebo. Kaleke njja katereza. Mwade sebo na akakomo. Muno bracelets. Muna insonyiwa ku bibaddewo. Bo birabye sebo. Kusonyiwe. Kati ulira. Mbo babirabye sebo bibadde. Sebo nkusonyiwe. Ah. Bo boyina kyogeno kunga bireke kubayero de mbadde ngenda mbisubira. Nakusonyeto ndetonda. Sisi wichi. Mbade sana kwetonda urede nga ya musonyeda. Gambi vyo gendo kunga yon na made misu. Nyambu obeko osiri. Bireke bireke sirika we sirikire. Kusonyye nga tonda ba nakwetonda. Nakusonyeda nga tonda ba nakwetonda. Bireke. Abade chi. Bireke. Ha, mkazi atabuse. Mkazi asokufu kide mpologoma munju. Katwade eridoni. Ya gukube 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 gukube. Ebiru mabayaye. Yetukola ebiru mabayaye. Mwana, ebiru mabayaye. Katukumbe zire sono. Kwa friend wali urubuto. Doni. Chichi na we. Doni, chichi obadeche. Ni mwana. Chichi nkozeche. Ambuza buzibuchi. Nkozeche. Oshimani, okubara naze. Tuwampa attention. Sebo bu. Yaze ni sebo tamufaka mulese munju yali ena gukubira bwero guru maba yayi. Tamufuddeko. Tamwada attention ngataba kazi bafakea. Chikuru mwana weyogeza bino nabiri nze saga nyo kuntajira bi mwana chikuru yogera nyo. Bwat bwat wali toyaga kubira nangi twani mfunisiza lubuto. Mwana bobo njojiko yetu ya gara kuba muwe kango ngoda jovude.
Doni tayagala kumanya. Amuise umanyo kutuku kubanga amuise na Tracy. Linda kotonga wine kulagana ne girlfriend wa Clarka. Mwana. Tiba amuita Tracy. Imagine. Karagamba ine bimutawanyo boko yegenda. Nemu kuogera. Agenze nasima tukerinya Tracy. Ono yewunya. Doni mazima tiyandi badegwe kunkola kino. Mazima genyini betuise mufena. Enseno. Nenga nyongero kubategeza. Businaba ba mnogena busa wali ku Zai Plaza. Mwali ogusokera dala eduka FF10 ne FF23. Bajja kuba babo kutusako. Nenga nagambye kubirako. Ku kwagala nana Ovi. Ya kuzanyide nga Tracy mu sinema. Oja mu kubirako ku 0757 000 710 0757 000 710. Ye namba jo ino kubako sinema uzifu nebina Uganda byakabi byakuzanyira bano. Wete gedesa. Hakati Doni abadde ayita ne bakapo laba bwalengera Tracy. Chechiru. Gwe chechiru Tracy mwana. Zanga wakolotia mwana. Wakolotia kusonga zange zini mwana. Tu wakuba na simu. Gana matuba agafuka mwana. Gundi. Ama tugo bagafuka mwana. Wabachi. Chiche na gamba. Chiche gira. Neka nkubuli ya kwa. Ni mwana gwe. Ngina kuwa tebifana. Evi yata ngina kuwa tebifana mwana mbituwa leo bapopi. Membweyo. Udira mwana bagena kusiweyo dogo. Kuchangu nyo. Mbwa bagena jisiba mwana. Chitu changu nyo na gamo njagala, tetu njagala. China we. Tolibu bisentezo ziyambago. Sentezo ziyambago, nchimanyi yes, tolibu bine ziyambago, tonyumiza vya sentezo. Sima ina chitu, katiba chitu, chitu changu nyo mpade go haide. Katima ana mpade chokola, nena kuate kubo mutaje yu mwana, eri haba popi. Gwe kasajja. Gwe kasajja gwe mwana. Usi tusigade mwana. Nebo tuba tusigade feka munsi. Ngandi na ususa kwagala. Nga nkutwala wagwe. Ne mwana mwana we floor kabi gwe. Oja kulaba ojalaba chengeno kola mwana. Mwewe fulanyo wakabi mwana. Osegera gwe. Doni atabuse. Alemede ku Tracy. Banangirengira. Udi Tracy ina kiraka. Ne asaze wo. Ninga bugira kubifananye. Tetumanyi dalaji. Niba ne ugusajja ne gukwe sibako. Kuba yabachi. Na muga njagala kiraka. Niuba tachitegera. Kani mkasera kuba kuzeri kiraka. Katino kiraka ya ita naba. Kubera ngati. Mbere vijia. Masajia tuwali wano. Bimu sobede. Wachimai babo reda akubuza. Kalo waza kuchi. Chonjaga zazi. Chato ya garachi. Yeri ya kunonya wada kwebu za jori. Tukunonyezo. Tukunonyeza buli wamba kubuza. Soko ndekemu. Ya kuetaga baba. Kati baba amuitaga. Baba. Uno kila kuleda gononya. Kuneno. Masobede. Aliena atudee ka. Kira. Wada ya kubuza. Gwe kiraka. Kati baba wada ya kubuza. Gwe kiraka. Ukula chino. Naenda kuzino sikutegere. Sicha kutegere na kuzino. Limbirozo alawa. Ante alimbirozo. Limbirozo bitirifu. Uluoza achi. Uluoza achoba. Kufawa kakulaba. Chichi. Okufawa kakulaba. Kuzikere Isa kakoza. Isa kakoza gaya fuse Isa kakoza. Isa kakoza ya fuse Isa kakoza. Mchimoge ya kote mchimai. Mchimoge ya kote mchimai. Chogamba kachobele. Radio siwa zivi kaba. Dekana walinga atauli angako afude. Radio nga zibabika wano TV zibika. Agamba yes abafa abafa. Na yato ono wanja ulo. Ono muganda wange tuakula fena. Wendo nawe. Ochimanyi. Kati masajja atubambi. Ensonga ya Isa ya mkubi wala. Isa ya fude. Kutu mula wabu wafana. Na embu alinga agendo kufa. Kutu wabu wafana na. Danyirida na iso kula. Masajja danyirida yena. Ni ikatiraba. Kala kugwele do kugwele. Baba bino byogera because te. Baba oyogera kino rwanso ate kituse kugwe. Baba sifirwa ngakuza. Goge mazima. Echo gama nkuza okutuka ano nga sifirwa ngako. Sirabanga kuba fude. Baba kitabo basengabo bani bo. Ba kitabo basengabo bona abasinga bafa. Twa bazika. Bakira akaguma. Kiraka chenkusaba guma. Bero musajja. Kyala. Olira. Tufuka koza wakakasiza anti afude. Ekitufu wasobodde okubayo mukuziika wakakasiza yafude. Lowozo otya. Kate ebirowoozo byoba osooka okwesonyo ojja kwogera weereere. Pone bono olowoozo otya tusobola kuzza Isa. Afude bangi b'olabye abafude. Bangi abafude. Kati ogenda kuzzaaki. Kati ogenda kuzzaaki. Bonna abafude tebaddanga. Lowoozo agenda kola. Amubuulirira ye baaba we. Lengera.
Kiraka ye buye Paulo ageka. Manyaga matufu. Buye Paulo. Tugende bane kamulire ne kajuiso kakani. Banange njagala ulabi. Mukasira ako. Twadde eri Tracy. Ali smart. Akube ekikumba noga kweri. Kati hazino hateche unsa ku polisi. Tindako. Wano wali wakadukulu. Mane kiraka. Yaita kiraka. Kati cha unsa te kiraka che kateba amukute. Njaga ku kiraka. Soko kone kuchido. Kiraka. Gwe kiraka. Gwe story chimwana wali wodema zokulaba wano. Masijia tuwa geno kuja, katunda watu. Rudi bamu kuteda bamu shibye. Jagaru ulabi. Eh? Trishi, ruachuli wano? Eh? Ruachuli wano? Ha? Kiraka. Kiraka wazotia wano? Pananga watu usotia wano? Mkazi watu abuza tabitegira. Yiri ya mayaka saja kasaga. Sorry. Wano nuso nyua. Kiraka. Kiraka. Mani bagala chitu genya kula tiyo kugove wano. He? Eh? Bagala chi? Mwana chakuga amba Tracy. Mwana sima ina wentandikira Tracy. Chitu fiche. Chiba ngamba sitimani. Nema zimakali inti. Chiba ngamba mwana sisa chachi koze. Sichimanyi. Panga mbu na taisa. Panga mbu sima na taisa. Sa. Ni isa? Zenzite isa? Na yeku vanga. Mugana ange uligwe nakula na yeku vireda mbuto? Ya. Yeah. Chinchitege la mkwano. Pade mkusaba. Niche mkusaba? Mani chikaluga. Nchimanyi chizibu china. This time wena kusenika odeye wa doa. Nye kuluno ngea kusabu gende ridoni. Okoleche nchi ya gani. Ulira! Mba okoleche ya liyamu sabi. Uyo, kama wifana na sani. Nusobolo kuwono kufano mazima genyi. Nabu wifana na. Zina nkoze mpedeo. Natenze doni simagala. Hey, ogenda chikola china. Face kutasa. Ogenda chikola kutasa nze. Ogenda gende wa doni. Ulira. Kwa nyizo vundira mukomera. Kubanga guwaso wole chumko. Gwe ka sobolo kunyamba. Teni mulagwe nyiza chisaba. Gwe ka. Kakine sista umutia. Choka ne sista umazima katina umutia. Boba roza nze ya vudeko obusibu. Ne sista umutia. Una wana obusibu umutia kwenye. Mukazi watu bambi atide. Kwe fulanti nga gado. Yebo za chicha gendo kola. Aga, bwechiba checho, nga ngena kwe fulanti njagala doni, okuja mwene mbera, ngena chikola. Kwa nange siku agalize ne mbera ya komera, wako agalize komera, aba kwa agaliza geyena. Nima nyanti nkwa agala nyomu kwano, echo sagalo chela bide. Madam. Gwe, madam, obude buwedeko. Toka, sai. We. Vayo. Obude buwedeko baba genyi. Mfungo yako nyawishi. Wewe, njaku shibana we vayo. Kwa ni mkwano manyanti nkwa gala? Sikie! He, taulira! Mandake. Mkazi watu. Kati mkasira ako. Yako zebali. Mkazi watu wali wanatu de. Hali mkuyia mpula. Zibate ziri busa kumbe ziri ese ono. Babi okula chi wano? Oze kumbo za kubia kiraga? Kufa kwa isi. Bada enda kubuza mchintu chimu. Ulo chinja kubuza amu? Fine. Na ngabu wachimu. Kiraka ze. Sorry. Tracy. Babi. Tracy. How come zinti? Echiri uo chile wati. Kiraka bamu sibi. Echiri uo kiraka sibidua. Ni chinja chitia. Hey. Chisoboka chitia. Chinja chitia nti ya. Chempuri yambu ya yataba wange. Chinja chitia. Chinja chitia. Bino vimpuri yambu ya baba yataba wange. Jukira, isa, ye yali bawono, babi. Kilaka ngandaga siye ya tabao, ilanga kilaka. Mkazo watuwa nyonyula. Uridi kilaka ya munyo nyula. Nti, siye ya tabao wono, babi. Ya jajendi, ngatama inti, ntinange nchimanyi, ntibaga ambaye ya ta, isa. Ulira? Ne munyo nyula, kubanga ifana nyebio doni ya vinde chila. Kati mbuduni ya lete bifana nye. Ngabira ganti. Yes. Kiraka. Akozo vute mkuisha. Yes. Lindako. Doni ya lete bifana nti ye. Ya videta. Doni. Kwana. Choka ya kwana no gana. Isaac nafa na gamba kiraka. Choka mkasira kekamu. Ya. Isa nafa. Ati na gamba kiraka ya mose. Yes. Zinda atibiku connectinga. This is unbelievable for real. Techikiri zika. Goge mazima.
kijja kitya kitegeza yali aku blackmailing ate ko kuba yali aku blackmailing da kubifananya ebyo okole kya yagala kusaba katonda yes pray to god cheni no kula kusaba mukama katonda isa kenyini I'm asking myself but I don't have friends mukaso tagamba yebuze bibuzo nita ina biddibwamu kwene point koza ate kati at least nyambye ko wetugenda kula investigation karaga morde chimuyambye ko wageno kutanikira okolo kunonyereza yebabi jukira yabadde mukazi waisha yafude jukira ise yafude amanya ga matufu ye kakoza umaru kakoza umaru gemanya ga matufu wale gang of thugs badoni katulira karamuga mambu wale gang of thugs abayaga ababi doni bakulagana nabo atambula nnyo nabo kati ntani sato kumwekengera kubamba manyi bengendo kutandika nabo kunonyereza kadi afuna ekirowozo okolo kunonyereza bategere kino kiva kuki lwaki doni agamba kiraka ye mutemo ngati doni yaleta nebifananyi eri Tracy karagamba inogezaako kubako kyakula lengera bagenda kola chi njagaula agambi agenda kutandikira kwa babayaga mikwano ja doni abaye batambule nnyo nabo kati mukasira ako doni aleno michiringo aliseo ku diru za sente lengera liku diru ya sente muyaye nnyo simu wangu doni kumbe Maria umukozi waka ogambo tia doni tabi nyambala kulete kutuzo nyweko nyote kuluma nda saga la mazi doni imuana kanuka demo kanesi wako amazi gaja kuyambako kuge saga la mazi wabade china awa nesi wako kale wato nabigula nyinyu mugungu hey ya gale itasebo na afuka mira nyo amazi banangi kale uwebali webali karate ngatoganywedde agatadde butesi wali doni panake aja chichate aji chokani kwenye mazima kukuru kunuma gwata kula ntikunuma bwibi kula laba akanyebwa lengera akanye katu awo ii Zawa aiya plani. Zawa muiya nesawo doni simu wangu unutamwagala. Ayagala Tracy. Banange njagala olabe. Njagala olabe. Kakati mukasira ko yaja shinkane bano wakapo. Mwana olaba. Zine nyumba njagala zipangisha. Osege abantu batanko pangisha okutuuka eri olaba. Linda ko chogamberi eri waliyo mu. Muli. Neno neno temuli. Zameka. Asatu asatu. Mitwalo. Nitaga mitwalo nkaga mu zombi. Asatu asatu. Doni mwana tumulimu. Nedoni mwana sikutegera watu omulimu. Ne mwana tu watumalayo kafe. Chani ansaba senta. Ochimanyi chani ansaba amaja. Doni. Ansaba amaja mwana. Mbaka moto kama pia. Nze sikutegera mwana tulaga moto kama pia mayumba mapia ne mwana tosasula senta za fetu zimalayo. Mwana mpola mpola. Nze sikutegera wae mpola. Nakwata sende bawa deposito. Poa, jukira nakwata sende bawa ko deposito ulira. Chitufu ne atatu watu wa sente zona. Pressure ni nyo. Don. Mwana tonteka na wate ku pressure. Don, webereremu. Ulira webereremu maiche nsobolo kola. Tonga. Don. Tonga. Tontisa tisa tena we. Tontisa tisa. Mwana. Obogenda again. Gendo obogenda. Tonde takobu juanga atekati. Sicha ya gala. Nyumba muzireke. Banaki. Doni. Mami, twadde eno. Ani? Onona ayita omwagalu wawe. Ani? Owaye hani? Liba amukwatira mbwenzi naye kyeka yakakanya omukyala. Soko je. Owaye soko je, soko je. Mama, umpita bulala. Anti sikulide ng'oyita ba. Badde ngolola. Karambuza kiraka. Kirako loza wali. Juki lone mkulu wa kiraka. Feva. Kati najabu ze feva. Woi waku bideko ku kiraka. Mama, namu kubide takuata simu. Namu kubide takuata simu.
mutakwa atasimu mutubang tabanga afunye kizibu kono kizibu ki katwadde eri doni otusewe nakula giride mwana otusewe nakula ze kale mwana chakabi ali wano simu angu sente sente yogera ono doni mulama majachecho ogamuli romulawa ya katwalo kwada yogera na ku simu marabi katuse ku gate kwe kusembera kujalugule kumbe Tracy amali daze kubanga yagambye ukiba kyetakisa kujja kwe front ya galo mulenzo nga kyekigenda okuteesa lodi then agenda chikola musijja tubamikira kali mukomera ali mukomera kutugira sawe yamwaniriza kikasi kirungi kyo kyegombesha ne bolaba doni aweddemo mu butufu ye Tracy yali mukazi mbalagavu katunatu sebo nga amuyisawo chikula bwe kitinga bayingira makaga makama gaga tulira wano chifuwane chironje ochagade kale we wale kakazi katuka ine mpisa ngabo manyomu genyingaze na so katune chifuwane chironje makaga abagaga gaba bino jo mbuchimu echidi omkazi chainzo kwetaga biko uche vya kabi ntebezo kabi zunyezo mutawana alese vyo kunya onyonywa aina emyenge ya bei zirizi bele yaza eba nake maishiri kiri ya bulunji katinja soka gena kulia yuwake rio die na ujiro nyuanywa konga wenzi ja kansoke then au mkoma ushegele mkoma ukululwe ya chakayo enange manake mukazi watu esoka na jamu zino zibadezi munyiga ngato zino tabadde kafate bobulunje kakati bino sibi byandise kati kye yakula yatandika okunonya mpola jukira bali ku investigation kubanga bagala kuzula ekinza okubeeranga bujulizi obutandikirwako enyumba jukira tajimanye enzije ziri mu nyinji banange kiki nyinzo okufuna ekinzo tuyamba jukira already done I never fananye banange njagalulabi ngabake ekisenge gye yayingira ngavayo kwe kujeno natayiko kebera mu ngoye zaako na buli kimu obusawo ajjagwe kebeja banange nze nfudde tayina kyafunye obuzibu buze kyokka ekimulese kufuna information oba kufuna obukakafu oba ekintu kyonna kyayinza tandikirako okutaasa olulenzirwe agendola abiri bityo nadduka ona mazo kunaba ya mwanya sweetheart mwana mazo kulia iwako baby akino kuja he mwana nga yali abaddewo mane amye nga n'omwenge takuteko oh alazewa dinda kaduse budusi abwase tegeze kimulese wano mission mwana mwana angeusa ni mwana olaba au la simanyi tantegera kuno kumanyira mwana nzete bamanyira ze doni nina mulagako ate kasta signinga bikolembo bujulizwa kasta manyira auza mbede yoye ayayayaya mwagena mula gako umanyi kastaga mwagena mula gako haba muvi achukira unatekao hauzi ngendala karibaku zeri ono mukazi watu ya genda ni wamusa suli ino mzikwa na heja ali temi unyo kumbe rode hako mieu naba sajja mwagalachi mwabachi tokuta wachito wangamba mazima tiyo ino mukazi nye onyinyiza kwate kubo vwa wanugenda wachito wangamba mazima kumbira jowali mbira jowali mazima genyi nandi kwa zentia nota teka mubi ya kunjagala lavu towandi nimbie nota kasima unjagala lavu kumbo ino mukazi nchakwa agala mkwa nzi nchakwa agala hebichi sagala kumanya biala
Nalinji. Love ajikoe. Na inji inanei katina jivako. Sicha ina love. Tonyumiza. Kukumukazi. Numu tunudia. Chuku inumukazi. Chukate mkwano guange. Tona nagira. Tona nagiri lako na nagiza vichi. Hati ebintu. Dayona vya nabi kusabia. Genda. Chisirani. Vawan. Toda nuku dawan. Banake. Iva nage. Nange. Basajia abenzi. Omkazi aganye nage. Awe na evi sobye. Kuludalo evi sobye. Netudeno. Katono ya gambi agena kuyambako babi. Agena kuyambako kuno nyeleza. Magena soke na nukubachari vono doni. Katia soka na kubila doni simu. Doni. What's up mwana? Chachiro mwana. Ngombu zeko. Sichakulaba. Mbade mkusaba. Na ngandi mu bize. Mwana ngandi bize. Boba ya ori bize wade. Wade ori bize. Ya. Na ye. Peda chika nga kumi. Soko jemunda chika kumi zoka. Kumi. Chemkweta. Chichi. Gaidi doi. Chemkweta za chikulu bambi. Soko je. Kendi wake wafe. Zendi wake wafe. Oh. Ah. Kale humbesi. Kamfugenzi. Kale ize la ngena so kamfugeo. Kale. Ize. Kale. Kako chibie ngendo kola mbade njala nko sida chika kumi. Ne kamfugenzi jao. Kale. Katimbada inabi agendo kola. Ize lo. Nenge lije chinti just da chika kumi. Na. Kachifugemu. Siwa. Katinga sinka naba na bayahi. Storage mwana. Chechigani soko tubuse. Ante chiriwo? Mati na kabathi. Mwana ninao kabathi de pate. Bayanda watibana jambani nyaba. Nyaba latibana wako je? Abalabaliwa. Aja mugume. Chemanyi baja. Twali bachali naye mwa. Mwaitu wali bachali oba mwa bachi mwana temucha ndabao. Twali bachali naye mwana esalako. Kati mwa mwa esalako. Bagi mwana lachi tuliwa. Bagi zoko tubuli, lerwachi tuliwano, kye chituleshe. Bagi zi, mba kutayi mwana. Mwai mwana, zentambuli yako vishera. Mwani bata liba. Mwani mwani chimba ise. Bagi storage. Katikumbe doni atushe. Kuchina ye. Gwe che chiruo doni. Tagano na babonga kwa. Kale. Kale, bonga mwana. Wacha wano ndete katewe mwana. So mkwati wano ndete katewe. Amukwasi zaka sa oke. Okay. Gwe ulikiria. Katungu mwana. Ni mwana. Doni mwana. Ni mwana tetuwa kutiga doni. Chemugambi ono mkazi. Subila mwana chemugambi chuni. Kansubilete mwina chemugambi ono demu mwana. Mwana. Negwe. Tulibageze chimara. Mwana tulibageze chimara ulira. Doni. Ngatuna yagira bingi. Balansu wafali. Mwana soko tuwe balansu wafe. Ngatuna yagira bidi na bidi. Kwa seni. Choka maso wanga urasi ngambu. Kati muno za mwembana mawa wako izaso. Kasaba wa ziri endala. Ni mwana wana mwema wachi mwebelele mu. Isa mwamu ta. Na ya chitufu yesi isa mwamuta. Gusa, omwala sinaba kumufuna. Niate jukira, misho ntena kwa kumu mwala sinamufuna. Echa saisa kufuna demu. Ina kuta, omwana kumala kumala. Lindako. Mkutera mwamu. Matuambu za binja. Watutu makuta, obate kutera wo demu. Kambala. Ati tumbu za binji na we. Mwini mungu ino tusasura mwana. Mwini tusasura sete za festigwe. Mwini mtu wa gukula mwana. Fuki, no mwini mwane gugwa. Mwini mtu wa gukula ilada ne gugwa. Mkakanete mwana. Mwana. Mwuncha kalanya. Isa yafana inja kuwa maja. Isa yafa yes. Ni ati inja bawa maja. Waje. Pola mpola poa. Mwini mwana. Doni gwe. Webe limu. Ha? Mwe. Ngombo ya baya inakuzuno webe limu. Kumbe ziko meza wa babi. Mwina chichi ngo utabuse. Matara yu nena jatibi wansi yu nena. Just mwane moto kaa inge waji kwenye walia matara yu nena. Chankala nyuza mwana sagaba chankala nyao chitegera. Kale no kakana. Mkubi resi matanga wabia stole mwana. Kati chichi. Soko mpia kasao. Olaba. Inti mwebe nasigaza. Mwai mwebe benasigaza bachari wange. Ali mkumira. Karate kiraka chari wafali mkumira. Isa yafa. Katate Isa. Isa yafa. Karate birthday e ingi deo. Mwa baino kumbelea mungire o mubiri. Ngabiri munya November. Ngabiri munya November. Egena kuba birthday. Ika tuwati langa agenda ungaturi banji. Mujo kila tuwati langa kugenda wali. Ungaturi banji. Nja kuwa ya kakade kamu. Kari. Zinja kuwa yu mwana kamaka muwe. Kamaka muko kaka kola. Kakade. Chemba nkwa gala mwana. Toluisa yonsonga. Mwana mwe uwe. Tuina bukade. Afete tuina bukade mwana bumate tuina. Faba sigade uo. Ate mfayo. Tusigade feka tuiteke doko webe redamu. Ize kona kuchido mwana. Kale ize la. Kakati. Jukira ya wale kede ensa akasauke. Nga kumbe simu. Yajire seri kodinga. Dababu hake na ulize mbozi yao. Biona bivade bakola mama nyabu. Ngeche unsa doni.
ate yakola mpango okutisa isa musajja tubambi oliswa haba yatiwa nabagambye oyo mwamulaba ni yekakoza umaru amanya ga matufu wetegereze Dengira. Trace oli wano choka togena kuuliza musango ogwa kiraka mukasera ke koti yali guse kati no hitibo mulamuzi yali atuse yali mukyala kiraka bagena muso lwa lero tuli mu koti nage kiraka manyaga matufu yebu ye Paulo zire so mukyala uyu ye judge obo mulamuzi munaba yimiride baba ino musamu kitiwa doni uno doni ye Freddy Wadi amanyaga matufu Freddy Wadi ageka May I have the keys in the court Mwa abirwa amwita agamo court goba wa abide ali accused of murder butem wewe twende ulika askari wano paka chini najaka kanem sajatu katibambi mkazi watwali wano Shanizi nkubulire. Sina chensobola kuza. Sina chensobola kusala ho goge mazima. Parodi yategededa gogena moka muvi. Vamukweba kawandigeze no ba at least. Nkole chi njja kukaba bokayo maziga. Enako ejja kunzitireyo. Kira kanze nategededa omusango gwamusinze. Banange. Agamba yakute kubogene wadoni okuzula obujulizi wabula bwamubuze. Kato yakangende ntunule mazima nga bamusalira omushanga nga sina kyeso akola. Shanizi sijja biswa bino. Misango ngejo tebasaba basonywa. It's already in the court. Let us proceed. Mwa birenge jali mu court tugene maso. Which language do you understand? Yimirira. Lulimi kiru owulira. Ne batapota. Mwabo lete duwa mkoti, lulimi chulo usobolo kutegira. Luganda, why? Wechitibo mulamuzi. Wechitibo mulamuzi. Nakuzo mwezi kumi umwezo kumunana. Mwami kakoza isa. Chigambiwa kakoza isa. Yatiwa. Uganda, uye klaka. Chigambiwa kukubanga. Inanga chigambiwa buye. Yamuta. Kiraka, yamuta. Nubujulizi, webuli. Nubujulizi, webuli. Yobu kakasa. Yamuta. Ntikiraka yata isa. Banange. Wechitibo mulamuzi. Nkusaba nti banze omuwabi owa government. Katono. Waliyo ebibonerezo ebiweebwa oyo. Ho. Asi munne. Akisazeewo nti oli yamutta na bugenderevu. Guba gumuse muvi. Omujulizi mulina n'omujulizi. Omujuliza muina n'obujulizi webuli. Yata. Tikiraka. Yata isa. Nsaba oyisibwa omulamuzi. Okirize mbite omujulizi oyo. Kati yasaba baite. Omujulizi. Ono stent atone. Munamateka. Sajja bidon. Wa government. Stent Anthony oba stent Anthony. Wewabo. Yes. Kakati. Nga bayita Doni. Doni agenda okubeera nga atawa obujulizi wekanya. Olaba emikwano bannange. Okirabye. Oli mwetegefu okuwa obujulizi. Oba olina okulayira. Nakuzomezi kumi. Kati tuleka nyonyola. Kumezese babi. Gwechi chiche mukola wano. Che winsa. Eribali mokuwaza sa kiraka uchokori oli wano. Oyagala kiraka wa msali wa msango oli wano. Gato ni nana chokola. The sins again na mokoti. Yagani no bujulizi wano. Soko ulirize ku bujulizi wano. Soko ulirize. Ulire. Bas. Najabu abuitemu. Najabu ulirize. Hageno kuuliriza. Mama nyaba ataka tutuli indachi. Bude chikati. Mama nyabu tetuina kulwa twangu we. Fune simu ye yangu we bisiga doja bitegerera mukubo. Jangu tugende. Mama nyabu batfunye bujulize. Ulira. Mkwano gwe isa kati omugenzi. Ye kilaka. Nangenze kukwala kitaka yangu.
yali agenze mu bala gatakali ku lusozi bakubeye bila anyonyola eri bila ku lusozi yali agenze okubala gitaka kakoza anziride ulira nikila kufake mabega kakoza yali amudiride isa tuka songa te kiraka amudiride kiraka yenyini kuyi akute mkwanu wange na mnyole nshingo. Ah, mbu ya mku watana mnyole nshingo. Saja tuwa mazika gamu itambambi. Ila zake njini na kube ifana njini. Zake njini na kube ifana njini. Njimute munga. Nga mkwe shashimu ya ngei njini. Ile ifana yibibili mufairao. Iyamuta. Kiraka ya taisha. Bananga muwade kwa bujuli zi mkoti. Wakati sebotu. Bana yoda mkoti. Ifana yibili kuno kushimu. Yibirala. Bili oku. Kwa hard copy ne soft copy. Soft copy zeziri kushimu. Wabula hard copy ziri ya mufairo. Wisi wa mula mzinaja itemuko. Lengira. Katoso kudayo tule. Kalo wichitiwa. Bananga wademu ne anigo wesi gamoseno. The untrusted. Gwoyita Munno yani. Babu zobali wasobola okubaako kyayogera. Kazi watungaja. Asobola muwuliriza. Karaga dunia awaira. Awairiza Munne. Oina obujulizi obukakasa nti omuwawa yali waka. Omuwawa agamba mbu yali naye. Oina obujulizi obukakasa nti yali nawe. Kumbe bami mukazi watutwesi zimuleta mishinde. Ategedo mutawana kwa gusete jukile watu watandikide sinema. Netamanya tibikira wa. We wano wenyini. Katuna ya awade yo bubwe. Nakuzo mwezi nga kumi. Omwaka mbili kumi na mnana. Mwezi gomu nana. Mwanti. Omwami buye kilaka. Yata kakoza. Omwami buye kilaka. Nakuzo mwezi. Yata kakoza isa. Mweze na kuzomweze. Banange. Ulira. Omusango kusemu vi. Omusango gumusemu vi. Bagu musalira. Mushirike oda mukoti abange. Abange abange. Engira. Ho. Ulira. Kumbe, banange kiraka. Tresu watu kira ya gwane chiko. Bane kiraka gero gwane. Wewe naenda wapi? Bane ba muwairiza. Tu ino obu kakafu bubu. Na mazima genjini obu kakafu webuli. Soko tule wali. Ho, bale so obu kakafu mbu. Doni nasoka ate atiamu. Kakati. Mamuta. Owechiti wa mdamuzi nasoka uliriza. Kugusa. Imbozi nga weyabade. Mukakane. Doni. Singo mwala kiza chinjaga. Soko lingati. Ina bamba wa sente zamu. Ulira. Mama nyabo edobozi. Ya. Don. Kati mi diru ya libweti. Neba soka bakuze mabika osobolo kutegera bulungi. Butya bwe byali. Byali bitya. Onziba. Kana bayaye bano. Bali wano nga bali mukoza nyama tatu bali muzala. Nezireta Doni. Don naga ye Fred Wadi. Chan. Ira ye kabeja. Nokuteka sente mu sinema eno. Dengera. Ira nga egase wamu noyo buye Paulo. Pozi gase kati. Kwagala nana ovi. Kati yagwa kubayaye bano. Naba wa mishoni. Yabagamba neta agomule mukukole bulungi kaguli smart. Bamu kakasa nti kwega buli kimu kirikiria. Mwana saga amutie na chikenge akitegere. Dengera. Bwe biti bwe byali byajja biti ayisa atuka ati okufa kuba tetwala bawo. Katofunye omukisho okwekanya njagala wetegereze. Kati yachi yakola naso kajaba abaweko omutemwa. Seba yabawera na mu dola. Okumanga road ya ina sent. Ngaba wako deposit. Mwana chakabi. Chakabi. Ah, abako onako chido. Diru watu bwe yajibawa. Ni ate, tiyasoka bagambira uchiche bagenda kola. Katifanyo nyonga amazo kubagamba. Bachalinga basu wa mireno. Kati alambu za isa. Okumula ambu za taka. Ngabaja. Batu kano. Anti yoyo mumunyige mumunyige. Kisa jatu ngaja. Abacha ja. Aga yaye negari okagamuli yao. Ngabo manyaga yaye. Mama nyao. Kusoka neba munyigira wan. Batu gamutuge. Batu gamutuge isa. Aga yaye doni geyatuma. Atege gamuta. Banange njaka lulabi. Kati juki.
Lagira urede isa yali amaze atokubira kirake simu era yali amulagiride waino kumusanga ngaka inga simulaba ngaja asembera atuke bali neekanga kanzira ba nina onkanze ah kwa bachi isa kumuita isa okumuita isa nga isa tanyega isa nkola kino nawe nina oleka kunkola kino ngati mukasira keka mu omuyayo ono doni yali wano nga ali mukuba bifananyi byonna soka mubera omwana soka ndeka soke malirize wano mwana kati bino byonna wamukwatirako byonna nga bikwatibwa omuyayo bwatu bwe yamupanga bwatu bwe yapanga kiraka nebifana ebiri bye bali ate bye bali bawadde nakyalo oli bambi era bwe bamayiza ddiirwa eyo wekitwo bwe kyali kati okitibwa omulamuzi ng'ayita afande wekanya ng'asooka amukuba akaama kyateekeddwa okukola okusinza ku bujulizi bwe nfunye gwe tulina okukwata omutuufu ng'asooka amubuulira ani n'alyoka ajja wekanye he yajja bulungi basi gwe ssebo situka omukulu doni sajjabbi Wanji sebo wanji nyabo ekitiba wanji wanji guterera akanudde amaaso okusinza ku bujulizi obuwa akantu kaku kiraga enti kiraka taina musango n'olw'ensonga eyo sajjabbi sebo ovunaanibwa okutta akoza isa era bamusindise walimanda nena kuzomwezi ne bazimusomera oda mu koti okutuuka nga asatu ogwe 12 basi ne bamulirawo jack bamukwatirawo jack olw'obutemu omwami wange mutwalawa gwe ate omwana wange yesenga kaakati ekooti njigaddewo maama nyabo nanke kiraka labesanyu ninga kulwana kwa Tracy wogaseko bambi yamuyamba ko babi chichu yes sina chenakola musajja tubambi bwati bwe yasobola okusimatuka kakati wali wafulumye ekitundu ekyokubiri wetujja okutandikira waba wali ekitundu ekirala era nga saagala musubwe nenga jukira plasma films bade bakutuusaako era nga bagamba nti where reality begins firimu ebadde emanyikiddwa nga Gwoyita Munno kibadde kina Uganda ekirungi ennyonnyonnyo nyini ddala okukamala era nga bagamba the untrusted ku nsi eno oteekeddwa okumanya ani gwe weesiga yaani Munno abange tulengeddeko ku bazannyibwa nga kiraaka era ng'amanya ge ye buye Paulo tulabyeko Tracy nga ye kwagala Nana Ovyageka then tulabye Doni nga ye Fred Wadi then kujogata Isa oyo gwe bagalazi nti yafudde nga kakoza umaru era nga gegada amanyage kakoza umaru then tukubaddeko IV nga Lady Helen tujasisinkana mu kitundu ekyokubiri bwe kinaaba kifulumye era nga saagala osubwe basiibudde Vj Mox Omutaputa the only Mutooro Vj mweraba.